tusaba otubuulire ebyaliyo n'abajja mu kkomera. I give you the platform. So bwe tuva ku live ne nnyingira mu kaboxiko ne nkugamba nti nange ngenda kubeera omu ku bagenda ogenda mu kkomera lwa nsonga twagenda okuva ku live ng'abantu basika omuguwa era twabagamba twalisosa ne tuva mu kkomera ne tusooka ne twogera n'omusibe ne tulaba kiki omusibe ekyetaagisibwa okukolebwa naye abantu abasinga nga bagamba tusonde tusonde ssente so enkeera ku lwokubiri ne ŋŋenda okukyalira Queen Warrior era najja mu kaboxiko ne nkubuuza nti amannya ga Queen Warrior amatuufu bagayitaani n'onsindikira WhatsApp n'ogampa gonna ne gye yali aviira kuba nali nkimanyi nti ebyo ebintu ebimu bye balina okubuuza. So nakeera ku makya ne nkolayo ka shopping kange akatonotono ne ŋŋenda mu kkomera. Natuukayo ne mpayo amannya ago Queen Warrior ne bamumpitira. Era ekintu kye yasooka okumbuuza yaŋŋamba nga sikumanyi ne mugamba kituufu tomanyi naye nze nkumanyi kuba nalinga nkulaba ku TikTok. Naye nnina omuntu antumye so sizze nga nze. Naye nnina omuntu antumye ng'ayagala okumanya ebikwatako na kiki kye wandyetaaze okuyambibwa ove mu kkomera. N'ambuuza ani akutumye ne mugamba nti ankunda yantumye. N'agamba oh, kati awo ŋŋenda kukkiriza okwogera naawe kuba mbadde abantu abasinga mbeekweka. Era kuliko n'omu gwe yaŋŋamba gwe yasooka ne yeekweka abasirikale ne bamugamba oyo tetumuyina wano naye yagamba yaliyo mu kkomera. Naye yali tayagala kulaba abantu. So ne njogera ne Queen Warrior nannyinnyonnyola kiki ekyaliwo ne mubuuza obuzibu bwavaawa. Simanyi oba ebyo mwagala obimanya. So ne njogera ne Queen. Queen n'aŋŋamba nti obuzibu bwowagaava yagenda ne yeefuula feesi ya kampani abaana nga bamuyisaamu ssente ez'okubatwala ebweru. Naye ekibi mukama we ssente ezo n'azikwata n'adduka nazo n'agenda nazo. Abaana ne batuuka okusaba ebintu byabwe eby'okutambula ng'omukulu akasente yakalya. So Queen bamukwata gwali mwezi gwa mukaaga nga bamutwala mu kkomera. Queen nga bamuwa bbeyiro ng'avaayo. Queen bwe bamuwa bbeyiro omukulu abula bamunoonya buli wamu boss eyali boss we. Kye bakola nga bakwatako kubamu ku bantu abaali babeyirinze Queen ng'omukulu alabika Queen yennyini nnyini ye yeekwata ne yeetwala ku poliisi tebaamunoonya bunoonya. Olw'ensonga nti abantu bali eri bwe baali bakwatiddeko baali so innocent. Ne yeetwala ku poliisi Queen ne baddamu ne bamuyingiza mu kkomera. So kati we twogerere essaawa eno bwe bamala okkwata mukamaawe batandika okugenda mu kkooti omulundi ogusooka omusango omwami yagwegaana ne babazzaayo. Ne babaleeta omulundi ogw'okubiri omwami nakkirizaako n'agamba ssente ezimu azikkiriza ssente endala tazikkiriza. You people guno omusango gwe twogerako gulimu abantu abawera 43 abaaliibwa ssente zaabwe ez'okutambula. So babazza omulundi omulala omwami akkirizaako ssente ezimu endala azeegaana. So kiki ekiremezaayo Queen emirundi gino gyonna gye bagenze mu kkooti? Ekintu ekiyinza okununula Queen ye mukama we okukkiriza nti ddala Queen ssente zonna yazimpa. Queen ajja kuba asobola okuteebwa. So ntuuka Queen Monica, njagala oyogere like from the start how you went to the prison. Did you know Queen oba Queen? Njagala oyogere bwe watuuka mu kkomera omusibe bye yakugamba nga tetunaba kugenda on the other side of the court. That is another session.
yambuza gwenga sikumanyi. Nemugamba tomanyi kubanga era bantumye butumi. Nambuza ani akutumye. Nemugamba nkunda ya ntumye zijembuze embeera gy'olimu na kiki kye wandyetaaze okukolebwa okulaba nga ekkomera lino olivaamu. Naye nze ng'omuntu Queen Warrior naye ndaba mulabe ku TikTok. She wasn't my friend. Waliwo ekirala ky'obuuza? Nedda, njagala kati otubuulire ebyaliyo ku lwokubiri. Kati ku lwokubiri olwo. Ku lwokubiri ntuula naye bwe mubuuza ensonga eri kiki kye wandyetaaze okukolebwa. Namugamba kubanga tubaddeko ku live ya Nkunda nga bagamba weetaaga looya. Namubuuza looya gwe weetaaga yeetaaga ki? Yanziramu ebigambo bino wammanga. Yangamba Monica okuva lwe nasibibwa nkozesezza ba looya bandidde ssente ezisukka mu bukadde 10. Essaawa eno seetaaga looya. Yes. Era temutawaana okunsindikira looya yenna. Ensonga gye ndiko singa nfuna bbeyiro essaawa eno abaana abalala bagenda kuleeta fayiro endala. Kuba olredi nina fayiro bbiri. Weebale nnyo. Kati mba nsaba njagala oyogere byokka bye yakugamba ku lwokubiri nga tetunatuuka ku bye yakugamba ku lwokuna. Yes. Era bye ndi mu kwogera. N'agamba saagala looya. Ba looya bakozi ba ssente bali ba nsimbi. Weebale nnyo. N'agamba ne looya gwe baasasula ekkooti esembyeyo. Baddamu ne bamukubira ng'agenza ate nga ssente zonna ze yasaba baazimuwa. Weebale nnyo. Kati mbadde nsaba osirike ku muko. Njagala omuntu abadde visitinga Queen Warrior okuva lwe baamusiba. Weemyutinge Monica kubanga gwenze nakutuma. Kati nsaba omuntu eyali avisitinga Queen Warrior okuva omusango guno we gwatandika okuva lwe baamukwata ayogere. That is Rita. Unmute yourself. Ankunda kansubira oli bulungi. Mumpulira? Kati wamma omusango we gwatandika ne Queen we baamusibira. Naliwo buli kimu nkimanyi. Queen mukora kimukugamba nti tayagala looya. Balooya be twakozesa bangi bangi. Naye nga balya ssente nga tebalina kye bakola lwa obuzibu nga buliwa. Njagala otubuulire okuva omusango we gwatandika sagala like I don't want you to skip a thing because abantu abasinga olaba bana abantu olusanvu abasinga tebamanyi musango guno gwe baatandikira. They don't know where to start from. Nze nga sinaba kubatandikira omusango we gwatandikira kubanga nze ngenda kuyita bagenda ne wababenda Queen wali waneno muganda w'omusibe. So I just have to give you a platform mwena mbalemba jeko mpite muganda w'omusibe. Do you know what it means to call a blood omusayi a sister nga mukwatagana? Mwena njagala mwogere then mba jeko mpite muganda w'omusibe ng'aliwo wano yekka. So I want you to you want your people to talk. Kati nza Nkunda ogamba nti ntandika omusango gwa nange simanyi Queen we baamusiba ndoozi yali amaze ng'emyezi ebiri ng'ali mu kkomera. Nansindikira ka audio nga bamuwadde essimu n'angamba Rita bansibye naye neetaaga kino ne kino ne kino ndoozi anaabikuwadde. Kati ne nga nze nga nkyali bweru n'entandika ne nsindika sisita wange yali nga akola ki amukyalira. Ng'amutwalira ebyokulya byonna nga ne sisita we nga kwali kuba baagendanga bonna nga bakyali wano ekira ku poliisi kwe baali bamukuumidde.
Era bine vya yujebio evi ya gambi entino ya gende yo neva mwe kwe korona kuyaline sister wange nga agenze yo. Na neva gamba yujaze. Ntiba kuita na gamba tamumanyinga atia angaloza yuja agenda korachi. Agenda muku atabu video ya butuale ku TikTok ala agenti kuini wa korachi ba musiba. Katao neyega na yujira yujina dayo. Na yenga kwenye rea yachi maintu yuji ya ze. Sente ze tuwa sonda ziri wa. Sente ze tuwa sonda ziri wa nze wenja galo kumanya nkunde. Antu wa mana anga wembade nja galo tandika na hati nda nkunda aga kunzi za mabega. Nda siku za mabega. Like I just want to like nja gala. Kumango laba eh. Njo live mwechila wika temwaji badeko. Temwaji tegede. So botawa mtu chinyusi kumanya nti. Chino shiri weshti ni weshti. Kubanga njo live ya wa data andika. Omukule ya addressing the live. Ya the addressing the nge live ili kwa tagana kunze jazz. Big voice alive kaya ya bitegede. Live ya wa data kwa tagana kunze. Nga live ya gambetia. Nti akachiku akakulida okusonda senti. Na abalalu. Abalalu beba isa abalalu ye mwe bajasi. Lwakuba kati sawa zirungutoso wa chitegeda. That's why I meet you. Nze nkumutinga kubanga sagala oyogere kubanga they will use your statement ku live endala. Omuntu oyo teyebase. Kwali ku live awulira buli kimwe kigenda ki mu maaso. Okitegeera. So njagala ngo owulirize then nze ngenda kuvaayo nkubuulire. Kozi bana abaana ababiri ono Monica yali mu kkomera. Ono Shanita abajjanga agenda nga agenda mu kkomera. Then bana bwe banamala okwogera. Bana basigadde bonna ngenda bateeka wansi kubanga olaba mama pinki emyuti nze tebayogera ono dewo kana kana kasajja katute kwogera ne Salma teboogera muganda wa Queen agenda kujja ayogere then I will come to the conclusion of the live namwe mwogere muganda wa Musibe oyo mwana jojo tayogera bigambo goloza lwaki abasinga bwe mbagambye nti linnya katuti tebali nyeeku siisedde no. Munda binga nti dokogera linya leddero mbadde nino dyogera kubanga deno olunaku lwe yagenda mu kkooti dwalirwa kkooti lukka deno ku lw'okubiri teyagenda kulaba Musibe yankubira kugenda kwogera ddi deno linda kwogera kwogera big voice deno olunaku lwe yagenda dwalirwa kkooti kubanga yali azze kusaka mawulire he had come era deno kuva ddaye mbega yes. He had come to collect information. Na hede no mkama kusasile mkwano. Baga mba echimasa. Na chorawa rachu kwini ya linda baba. Baga mba echimasa naku. Chijimasa mpalo. Muli baganda. For us we are not Ugandans. Fetuli vanya Rwanda. We come from Rwanda though we hold Ugandan passports. Ndabukunda chani. We hold Ugandan passports na efetu va Rwanda. Nanti angunda soko le kenjo gira katini. Eh? Soko fuofu wakada ama badia tuita. Soko ende kwa mgena kongeda. Temu sente za febazi badaba na abantu nze nkide. Mwati nyagaro mali hizi. Mwati sente za febazi ba. Na ye. Nze njagala mufuna amazina. Angunda nzikiriza mwaleyo. Mwogera baga amantino mute ikabantu bano. Of which it is not the case. Mwemba mani ba namuka da association. Nabasabula kuko atemmo if you want to bring out Ankunda musobola okunoonyereza from where and where ne mufuna Ankunda ne mufuna ne mwani munda beko mu kabox kamwe ngamba gamba banange jasi jasi walenda beko ngazi ne kugamba banange jasi to sabula rama to sabula no I've never nze bampira nga sina yogera meetings abantu like abantu abasinga obuvunaanyizibwa ku app kuno ne bameetinga we always go out bwe mba nzize Uganda if I'm in Uganda I meet nze na meeting ako modo oyo modo mumulaba tayogera bwogezi mbu Ankunde Ankunde ya meetinga amanyi face to face sigamba nti tamanyi ye muntu ayinza okudescribinga Ankunda bwe ne bwajja ekifaananyi n'okiteeka wano ku app nga si yenze tosobola kumanya Ankunda. I hid myself out. Nzo kuwa wina tenika apu eno ku 2022. Stichu sanga ku content wange yoyo content gwe nakola.
Ekitegeera. So temujja kukwata mwana ali mu kkomera mu nfutyanke futyanke. Because you'll go out with this. Mulowooze mwe mujja kutambula bulungi nnyo mugende nga mulowooza nti nno mwe bimwogera byebyo byebyo. Nedda bamikwano. Tubamanyiiko lwakuba tusirika. Ngenda playinga audios. And even I have the screenshots of your messages. Okuva mu intok ngomwana ajja ku TikTok nangamba ankunda. Nze oyo musajja yabba ono. No. Lwakwanze nze si ye yali emyange. Naye the moment you come out and you attack me, n'okwata audio zange n'omplayinga, it means your bias is on me. Nze sina muntu. Ababbi, ani agenda tuwa sente zaffe? Nze sina muntu gwe nteeka kuno ku app. Nina, sibatuka. Ababbi. Nsegera. Era sisobola kera kumacha ne mbateeka. Naye njagala bano abaana boogere ono Monica yali abadde yagenda ku lwokubiri ne ku lwokuna yali mu kkooti. Ono Rita abadde agenda fluently mu kkomera. Yuji abadde agenda. No, olunaku lwe yagenda mu kkomera olunaku lwe yagenda lwali lwakuna lwokka. Era kyemuva mwalaba nti deno information gye yafuna. Bwe yankubira ku lwokubiri, ku lwokuna kye yatewa na kunkubira. Yakwata information n'ajja ku platform ye. N'agamba, mumanyi omusibe yaganye bail. Omusibe teyagana bail. Kati kambabuulire kye mubadde mutamanyi. Queen Warrior teyaganako ku bail. Bwe mba njogera ekintu ky'obulimba bano abaana ababiri Monica n'ono Rita bajja kunjulira. Nde muganda w'omusibe ngenda muleeta jjojo. Tayogerangako. Akunda nina katono nyo. Neda, Yugi, nchimanyi. Yugi toyogera, tuagala sente, toyogera. Nchimanyi, nchimanyi, neda Yugi nchimanyi nti uina. Neda, nchimanyi nti uina informationi. Nchimanyi nti osobola. Jojo. Jojo ngena muleta na hii Jojo tasewa kule ya kule hivu nga kulika abantu bani. Guwole tatu gende kupointi sente abantu. Dinda ko, njagala kusoka kunyonyola bana abantu. Nze kambabuulire soko lindeko Jojo agenda kujja Jojo cannot talk. Tasobola kubeera ku live era yangambya nkunda nze sisobola kubeera ku live nga kuliko abantu abayogera ebintu. I want to be in a people. Aziira nanti muganda ya munene baba baziira. Ankunda leka njogere nawe abadde ompadde akagisa. Kati Rita soko yogere. Wamma mbadde nkomye ku chaachi. Kucha Queen Warrior nga bamusibye ogwasooka. Netukole ekisoboka netuga brother wa aliawe kira wa akora ku police. Netukole ekisoboka Queen Warrior ne bamwa bere yasooka ne banavayo. Bwe yavayo natandika onanga mbarita njagala kugenda naye nkoze ntya. Ne mugamba ogenda genda. Mwite muganda w'omusibe tukubire ne roya tulabe sente zaalaga. Yuji tugende mpola bamisa tulinda omukyala. Nagamba amanjagala genda bweru ne mugamba okoze otya. Nagamba kandabe laptop oba asobola kuntwala kubanga bakyali bange. Ne ngamba ogamba byakutwala ne bakuwadde bail bw'onaagenda bano abakweyimira bwe bagenda okukwata. Soko olinda omusango tulabe gunaakoma n'agamba kale. Kati awo nga mugw'omusanvu awo mugw'omukaaga n'agamba Rita omanyi mpadde laptop sente weziti njagala nkole ki antware. Meka bazogere meka. Byasooka namuwa obukadde buna. Mm-hmm. Bwe yamuwa obukadde buna laptop yali asabye obukadde 15. Awe twagale wali enkwe ekyo ekinusu. Temuzijjako. Kini namugamba obwo bukadde sibuyina. Ndinawo obukadde mukaaga. Sawa zimu. Naye ng'omukaaga pressure gyaliko ng'ayagala kwetaasa kuno omusango akole ki? Aguveemu kasita ye yawaayo mukama we n'alaga nti ono ye yalya ssente. Naye mugamba ogenda ku laptop ezo ssente agenda zirya. Ky'olina omumanya ebinkumu bikyali mu kompyuta. Ani agenda obbijjamu? Era laptop tasobola kuyisa ku kisaawe nga bino ebinkumu by'omusango guno bikyali mu kompyuta. N'angamba tukoze tutya ne ngamba laba ono ona akola ki abakwita okujjulira kkooti ono abeera omulamuzi wa kkooti. Namugamba gwe tuba tulaba
tumuweyo ke tumuwayo tulabe nta akujiramu ebinku muofulume era twali kwecho chemanyi yamuwayo sento oyo omulamuzi bwe yazumuwa nga alimu ebyo akujjamu ebinku mu kati nga bikyaganye ngalabira ddala obulamu buganye n'agamba nemugamba lwaki togamba laptop n'akuddiza sente zo n'osasula ku baana bano abakutadde pressure. Nagamba kyendiko nze musaba naye ambuza abuzagamba sente nali amazozi kozesa amazozi uwo omusajja agenda omukwera ku bintu bye kati sente talina wagenda ozigye ye saawa angunekanjogero kati tomyotinga atandise ebyo kumanya tewali sente zino essaawa era n'okutambula tekuli ki tekuliyo gwe beera ng'okimanyi. Nagamba kyansigale mugw'okumeeka mugw'omwenda n'enkomawo ne nzisinkana Queen. Naddamu n'abanja laputoopu nga kwendi bulungi n'agamba laputoopu ebintu biganye mbadde nsaba ssente ezo zinzirize nsasule ku baana abantadde ku pressure kuba baali baagala n'okutuusaako omwana we obuzibu. Laputoopu n'amulimba n'agamba olwedde maze oziteeka n'invite ye efulumye katoyagala nze nzijjewa. Bwe twali awo nga kkumi gwali mugw'okkumi nga 23 n'amusindikira invite ng'alaga invite yeefulumye n'agimusindikira ku ki ku WhatsApp neŋŋamba eno invite yeekoleya tesobola kubeera bweti n'amulaga nti invite eyo bagisasudde obukadde bubiri n'agamba obukadde bunemugamba n'obwa bagisasudde Queen Warrior bino ebinkumu bikyali mu kompyuta togenda fuluma ggwanga kkiriza nti ezo baazikubye kuba ne laptop yali akimanyi nti guno omusango munene olwedde omaze okuyingira mu kkooti tolina bw'ofuluma akujjako atya ssente ng'agamba agenda kutwala ebwera ate ng'akimanyi oliko omusango omunene ate n'ebinkumu bikujjako olina okusasula obukadde nga buno oba butalo okubuwoona agenda obikujjamu ogenda zijjawo n'amulimbalimbisako ka invitation ng'amulaga nti bakamuwadde ne mugamba kano kalayika kalina seeke era olwo olunaku lwali ennaku mukaaga nga ng'ennaku mukaaga ogw'okkumi ogw'ekkumi n'ogumu invitation yagimusindikira nga 23 ogw'ekkumi n'ogumu Queen Warrior n'agendayo nga kkumi byali nga 27 ng'agenda kweripootinga bwe yatuukayo teyadda ng'agenda kubuuza ono abadde agenda omukolera ku binkumu oba asobola bijjamu mu kompyuta afulume awo we baamukwatira Queen Warrior teyadda naye nga nze eno invitation mugamba kanoolyo eno invitation eri feeke sooke tuwa ababitegeera bagikebere toyewe eba ntuufu tabanga akubye lwagamba omutadde kapuresha nti oyagala sente zo azizze era okwini teyadda kwe kumuzzaayo mpaka ne kati era ng'atuma agamba tugambe laputoopu ye ebya invitation teyabikkiriza yaayagala sente ze kale sooka okadde mukaaga ng'agamba abwagala Mianziza. Ani ayagala okwogera? Ankunda sokoleke. Nze mba njagala okugamba leka njogereko mpa njogereko mba n'ekintu kye ngenda obuuza. Kati ebigambo byange byonna mbyerabidde badde ngenda omubuuliza. Okitegeera? Tubuuza omuwala gundi bagikubeera nga nnamu oba sinnamu. Omuwala badde ayogedde pointi entuufu. Sokoleke. Linako. Naye bwe twali tugenda ogikebera Queen Warrior we baamukwatira n'azzayo. Sogoleke nze ndi mukadde mindset zange ziba zibula zipampinga. Queen Warrior yali amutadde ku pressure kwe kamusindikira ng'amulaga nti no invitation ye maze ofuluma talina bw'agenda muddiza ssente. Naye nga yali feeke. Kuneleka yali anjogera kuyinako kunyootinga. Lindako. Kati tetwagala kyetwali tetwagala osinga kino ki laputoopu muto gwa mutameno notukola ebirayivu ebitategeerekeka otuleeta audio ebikadde kyekino kyetwagala akansolinga ekintu kiggwe nga luno bwagee nti yamwako obukadde bubiri simanyi mukaaga okitegedde nze akune ngale kanjogere nze ndi mukadde obwongo oba bugenda omusayi guba guli aya level okitegedde omwana ekigambo kyayogedde kyekituufu kyetwagala era muganda wagundi bw'ajja
nga kuende kuno mpata imumubuze chibuzo change nga watu damu nzize ya mnyoti like njagala yogere kubango liyo mwana tasola bintu vya kulekana like if you want to talk I want you to talk in a normal pace like I don't want you to talk ngo yogera bili bintu vya kulaive za mwe this life you own want the truth onomwala goyogera ku she's ankunda I'm ankunda and I always like protect people like who are close to me nze bobera ngoli mkwano gwange big voice I'll protect you bobera ngatoli mkwano gwange don't so njagala bobo yagala kuogera talk on a normal pace toja kungama nti njagala kuogera ngo ogenda kuogerera ku kweli pace ya majembele ya kuplaiva kati nsiriza ndi ninda boogere we ngamba ndi nsaba kuogera leka kuba budde buba bugenda kati mwogera abalala kwendi balamusizzaako mwenna budde nsaba kubuuzaako nina omuntu gwe tubuusa amaaso oyo gwe bagamba nti aptop yaba directinga nga oyo omuntu ne bamuwa ssente kyebadde nsaba okubuuzaako omuntu oyo ali Uganda era bamanyi wasangi wakati nga bana bekikwatako abali kusaidi y'omusibe ntinkire ka nkusala ekirimi ono omuvubuka ali mu Uganda era be bagezaako omutrakinga mama pinki assalamu alaikum waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh ebintu bino ebyokutambuza abantu obimanyi ngo oli mama wange sisobola kwegaana from day one akubanga you cannot no me naye ebintu bino ebyokutambuza abantu obimanyi omuntu bw'abeera nga talina mpapula mu nsi gy'alimu tasobola kuwa invitation nimba oba sirimba kubanga gw'otambuza abantu wana ebintu bisatu byagala okwogera abaho soko sirike mukwano tujja kuleta wano bugumulyo soko sirike kakati omusajja oyo mu nsi gy'alimu omusajja mu nsi gy'alimu alinganga bonoolaba bano ba donasi ya mu nsi gye baalimu nga batolosi bashadiya nga batolosi wekitegeera donasi atasobola kuwa invitation ngaali saudi nga mutolosi omutolosi asobola kuwa nanjogereko sirika tojja kwogera essaawa zino njogera na mama pinki kubanga atambuza abantu she's an agent mama pinki omuntu nga mutolosi asobola kuwa invitation tasobola kuwa invitation get me right gwe kati otegeera kyenjogerako kaakati aptop yennyini mu nsi gy'alimu ekkoleya alinga mutolosi talina bipapula tasobola kuva eyo nsi he cannot live where he is I dare him nze ankunda nze njogedde I dare him to leave Korea go to Sweden I dare him. I dare him. Ave Korea agende Sweden if he can. Tasobola. Omutolosi tasobola kujja mu nsi gy'olimu n'akutwala mu nsi endala. Tasobola na outpass. Wabula asobola kuwa. Invitation gye basindikira Queen yali fake. Yali fake. I'll put you down. Bwema nkuwadde audacity okwogera tosobola kwogera nga tetusobola kudiscussinga ku issues endala soko osirike don't unmute yourself because you'll be unblocked for good and for all sawa zino twogera na mama pinki mama pinki gutambuza abantu okimanyi bulungi omuntu nga tolina bipapula tosobola kubeera ngu like you can invite someone okuva e Uganda ajja mu nsi gy'olimu si bwe kiri Yes. Aha. Kakati yaina okumukonnectinga ku muntu omulala. Amwe invitation because muri mu bana Uganda abali I South Korea nga they can invite those other people. Ngabo no be the UK olaba abana ba Derek ni Muna. They can kubulire Derek and Muna ababebe bana betwala biranga ko nga twegomba up to now nze me I always look up to Muna and Derek and I always follow them. Ababana tebakerangako ku makya ne bawa invitation muntu n'omu ne bamugamba nti jangwe UK ne baba asakaima naye kakati gwe omutolosi mu nsi gy'olimu yo like olinga mutolosi olinga bano ba donasi abanagudi oli mutolosi we count you like omutolosi kubanga bwoba tolina bipapula obeeranga mutolosi obeeranga bano banagudi Obeta, you don't have the audacity to come out and talk to people because you don't have papers.
tosobola kuva nogena ku vacation leka njogereko nawe aonange nedda esawa zino lwetu batogera you have to unmute yourself. I'm talking to someone, I'm addressing someone, we want to address some issues. So kakati mama Pink bine bintu byenjogera ku bibana bakaza batambudde ono mukazi mumulaba niki mumanyi Jeava, you don't know her, you just see her here. This is the woman who has built her legacy. Ono mukazi senga wange bamba mbadde temushimanyi ono mama Pink senga wange mama Pink oli senga wange fetu mwe bantu abava wali embiko siwe kiri Mapiki na mwela singa wangi. Biba nwa singa wangi. Ono singa wangi. Suso wala mwuma invite. Ono singa wangi. Mapiki na mwela singa wangi. Onjigiri zebe mchisenge. Nimbi mama Pinky. Nimbi. Kati ondozo manye omuntu gw'oyogera naye. Kati mchegede. Yes. Goli singa wangi. Ono singa wangi. Mapiki mpechi fanya nchangunda. Mama Pinky, beba abe mchibi. Wemba njogera kuba abe mchibi. This is our family. Kuna mboli mukade. Tude kumulamwa. Wali wagambe mbali Uganda kadata. Musoke musirike. Ono mkaza atambu zaba. Ntunobuwa ya galagenda wa. If we are taking, if we are talking about people. Awade tachimanyi. But she knew Ankunda, but she didn't know Ankunda. Atuzembulango. Oh no, Silika, you don't want me to disconnect. You can't disconnect. So if we are talking about serious issues, we have to to address serious issues. And into your tumble, kugenda monsenda, la tebiringa biakuvana, no kugenda bwayise, kugenda juba. We are talking about issues. Ezo kugenda monsenda la. Ngapo ono laba nchankunda agenda kubawa na agende kumakesho ni msindala oba Pinky agenda kubawa na agende Egypt. Ono senga wange. She's my senga. Ono senga wange. Petuina baganda bafenga wanga. They cannot even come out on this app. Ngapasa wolo kudis. Like they can disclose themselves. Nengaba ina positions as angel. Pinky ugwe mulaba mbelanga mita mganda wange. Kubanga. Ono mama Pinky katika mba njuli ile mama Pinky wakubwa nuralilu. Mama Pinky. Omwami ya wasa mama Pinky. Mwetawa ni wasenga wangi. Kisi mweshiri? Mweshiri mkwani. Mbani imbie? Kati. Omtawa ni. Omsaja awasa mama Pinky. Abera mwana ya wasenga wangi. Kati nange nsikirizi wa kuogera oba tulukyali mu kumunda. Se watu batu ogera ku issues that concern ebintu betu ogera ku musirike abantu abamu. So bobo oli mutolosi mu nsujo olimu. You don't have the audacity to come out and talk to people. The kabab Derek bamuna ba koli live bo ogere ba atakaima. You don't have the audacity kubanga twina papers. You don't have papers where you are. Oli mutolo, situkubalanga bano banagudi. Biba deportinga. Because anytime, you can be deported from where you are. Nishitegeda? Osobola okubera deported. Oli nga bano banagudi. Kena chidako. Ne abana nga bamuna banagudi. They have a bright future. Ba Arthur Kaima. So, musirikire jemuli. So, boba tosobola... Ngana ange uo yao, Dizankunda. Have you ever seen Dizankunda posting me? Oja kudano kumidia ogame nchino. Omanye. Nzola wa Nagudi oyo. Nagudi nebwa vayu na yogera biya yogera kwa Ankunda. Nze sisobola kuvayu ni mungama Nagudi. Obangu nyigide, obangu nda kusiva. Kubanga mumanye, there is something she lacks. Na inacha ya galo kweteleza mentally. So gwebo vayu na yogera kwa yogera. Mbangu lava angani Nagudi. Ate mba sagala kutwalia mchifana nchia Nagudi. Ushitegeda. So, ono mwana alimu kumira tuleme mfula chakula bidako mbuno ya baba kadama. Nedda. Queen Warrior katika ambavu ulile Queen Warrior. Queen Warrior accepted her case. Because yalita ya gala mwiba kadama.
mufuke ekyokusekererwa bivola bayakkiriza omusango era yagaana bail. Bwe mannimba abawala bali mu kkooti, yujji yali mu kkooti era yujji oyo gwe mulaba ye yaleeta ne looya okuva mu ba Lukwago Advocates asobola okujja n'ayogera. I've given him an invite. Yuji yaleta lawyer of Bamoba Lukwago Advocates. Queen Warrior yagana lawyer kubanga yali tayagala kwegana musango gwa mwe. Kubanga mwe abana bo ku TikTok mwe mwamuwa sente. Nze bwe nvayo ne ntandika okulangira kampani yonna. Kiba kitegeeza omugugu gwonna nze ngwetisse. Omwana oyo yagaana okwegaana omusango. Looya yajja n'amugamba weegaana omusango. Bwe mba nnimba. Yuji, don't only comment, accept the invite. Nkulaba ogamba aba kuyogera. Njagala kwogera nti bwe tubadde twagala okumanya ssente zirasondebwa zaalagawa. Njayagala okwogera ku ssente zaabajekumiddeko. Njagala kwogera ku ssente zaasondebwa. Njagala kwogera about gunda eyo gye bawa. Bagita invitation laptop gyagamba gye yasasulako oyo mwana Shanta gyagamba musema bamuwa fake sima ba teyaliyo yaliyo. Njagala kwogera ne ku muntu mama Pinki gwabuuzizza laptop yali abuuza gwe bawa ssente. Ekisooka eyo gundi gundi omwalo oyo ali mu kkomera tebayina lupapula lwebamuwa ne bwerba lwa LC1 nti lumutwala Koleya. Ekyo kimu. Kisoko kiddemu ogambye oti mumpulira ddamu tetukulidde mumpulira. Nedda. Kyemba dengamba kiri bwe bati. Queen Warrior tebayina kipapula kyonna kye baamuwa ne bwe kiba kya LC1 nga kimutwala Koleya oba kyali feeke oba kyali kiramu teki tanta sikanya naawe. Tu omuntu gwe baali bawa ssente ali ku ground omuntu amumanyi ate amuyinako obwino ye queen ye gundi ono mwana ani yuji zavugidde wa amumanyi wali yali bloka wa laptop waje kana maso se echo chimu ai biweze biweze bibiri omuntu uyu laptop yali adiringa naye nga bloka abana abamu gwe bali bawa senti okutwala abantu ekoleya. Yuji amumanyi era ne bwe mumuleeta wano agenda kumwogera bulungi amumanyi. Ebyo byonze bibiri. Ekyokusatu ssente ze twasolooza ku live zaali miliyoni ttaano. Miliyoni ttaano ezo kwali kubulako emitwalo nkaaga eza pole. Pole ze pole sindika. Yes. Mini zituba twafuna miliyoni nnya n'emitwalo abiri. Ana. Nnya n'emitwalo ana. Ana, ya. Yes. Miliyoni ezi nnya n'emitwalo ana twagenda eweri asirukwago ne batugamba baagala miliyoni musanvu omusango bagenda guyimiriramu bakoregane n'omulamuzi okuinoolya aveye omusajja asooka n'atusaba emitwalo ataano looya n'agamba mumpe emitwalo ataano ngende mu kkomera ndabe omusibe mpulire byayogera n'agenda mu kkomera n'ayogera n'omusibe olwamala okwogera n'omusibe n'adda ku kkooti n'afulowinga fayiro y'omusibe buli kimu. Emitwalo ataano muganda wa Queen Warrior ne Eugene ne bazikwata ne bazimuwa n'agenda e Luzira. Bwe yava e Luzira n'agenda ekira ku kkooti n'afuna fayiro. Bw'amala obifuna. Anti abaho bagamba emitwalo ataano egyo gye baba wajali gyaki? Lawyer yasaba transport, right? Mitwalo ataano, right? Anti emitwalo ataano bwe baazimwa yali ayagala kuyingira mu musango ng'amaze kumanya gufaanagana gutya nga tatambulira ku kigambo kya Baho nga tatambulira ku kigambo kya Yuji ng'ayagala asooka alaba omusibe ne kkooti gye baali bawerezamu. Bw'amala okubifuna byonna
Ngaba mazo muwe mitwala atane jo tuwa ditistora kumilioni nyane mitwala ana. Boya maro bifuna byonna nakoma na atura nafwe kumeza nze yuji ne muganda wa Queen Warrior natugamba ayagara milioni musanvu ne tumugamba Bambi yogera tuwingi nibingi mchampulira wala adan ku video tukuulira ba wala ali kunkubira ha okati ukomye ko nkomye wo ye Aha, omwami we bwamara okuva mu kkooti ng'amaze okufuna fayiro buli kimu n'amanya wagenda okuwoza ne wagenda otandikira n'atugamba ayagala miliyoni musanvu ne tumugamba ku miliyoni musanvu ffe ku live twasonzeewo bana bali kunkubira kati oba nkomye wali omuntu ankubira nga mumekinga bize y'ensonga lwaki n'emyutinga Ne tumugamba ku miliyoni musanvu twafuna ku miliyoni nnya n'emitwala ana. Miliyoni nnya n'emitwala ana bwe tuba tutoddeko n'emitwala ataano. Mini zituba tusigaza miliyoni satu n'emitwalo nsa n'emitwalo kyenda. Miliyoni satu n'emitwalo kyenda ne tuzikwata ne tuzimuwa mu cash. Ne tumugamba omuwala bw'amala kuva mu kkomera tugenda kwongera balance atorwa ku miliyoni musanvu. Rabwe tutuka mu kkooti ng'omusajja amaze okufuna ko miliyoni satu n'emitwalo kyenda nga gali ataano togabaze ne tutuka mu kkooti omusajja n'afuna ebipapula byonna ebigenda okweyimirira Queen Warrior na buli kimu byonna omusajja bwe twatuka mu kkooti omuwala n'agamba ye tayagala bamweyimirire kuba bamusibye almost omwaka ye kagenda asavinga ekibonerezi aho kati awo olimba leka tulinde yuji asooka gye Yes, so agara yujia so kaji. Tue yanzi. No, nze sirimba. Rekamare statement yange, yujia jaji topinge kwa nsina che nimba. Sirimba. Yes, katibwe tumara kutuka mkoti. Queen Warrior na agamba, tacha yeta agara kwe imirirwa. Ayagara ya kugamba, nida kwa bahu nkubuze. Ya kugamba gwenga gwe. Ya gamba yoye. Ya yogere la mkoti. Oba ya yogere la masoga koti. Kubanga ya evidence yone ya koti tujina abawo limba abawo limba abawo limba ne koti chemba dembo abaho ne ku koti te waliwo ne ku kosala chiwo yagwanga toli mu olimba koti yali yakatandika abaho no duka no genda ogambo tando msango waguliza leka kulimba abantu Ndiinda ko navao koti katena bakugwa ne nkubira yuji na mbulira buli kimu kubana ali katatara yuji wali wana yuji ajja kwa yogere byali abaho ngenda kusa wansi te waliwo bo akubira yuji te waliwo chovala abana babo abana bawala ababi mukusoko wedda gamba yaliwo abana bamaze kuvira nzo manyira chinde sewo wadaba salima Yaja kumacha. Value people's money. Value yes. Salma, olaba mama asanda sente zisinga. Mugenda kuna terobu chai. Ngo mutune wawa mchizibu tetuwa yu wadoru watanu. Ochegele aba hote ya mali liza koti. Chemba denja galo kubuza. Isma, olio ocha mkwano. Zali kubu wandi kebo na over. Isma, olio ocha. Echi? Sente zewa waloya. Zali kwa uwandi kebo na wababa mwa. Tezali kwa uwandi kebo na. Tezali kwa yadaka wandi kebo na. Isma, ezo sente. Neda, abantu wanaba ugelila sente ezo. Tebasi wala kugira. Ukulekanga yuji azewa na kubanga sente ezo. Zasi ndiki wakusimu ya yuji. Yuji ya tuweleza loya. Isima abuza wabazu wa lawyer yaba wa receipt kubanga eri company number yaba lawyer receipt ino kubawo ya soko lindeko kubanga bintu byetogera feka tetu wayirize we are talking about evidence omuntu gwetogera ka abirawo so yuji is there yuji tata tusaba tubulira mboloya yali wa kunasa agambye mu inviting ya cheche
chemba dente geza like ngaba walo ya yeah, Isma kati ogenda kumanya kubanga kati abaho te yamala ko olaba abaho te yamala ko court session yaliwo namala na avawo atabalala abali mu court bali baze nga bayina ebigendererwa byabwe nga baze kubega ya kunda yuje no kugamba ekitu ompulira bulungi ye nkuulira tata okay kati mbade nsaba tukoyese dakikanto no nnyo Uite muganda wa Queen Wally yava mu bino bino lo itabane abayimama olabo yejojo nino kumuyita nga abasinga bonna bali wansi kubanga jojo kanon omuyite kubanga tunadawo mbutayogera na bantu bana abantu bali tasengeza abantu balaba ati je chetola babanja chimusente antikati jojo antikati gwene jojo musobola okubeerako kati nabantu abali kukomera kati uliriza yugwe mwina kushikube papalo nanga mwalo ya saba ulirize kubanga all these people can go down name Peter Jojo mwanzi twaze da wano mtu gamba yogera asirika yogera bane tuli bantu bakulu to be honest nzo kubera muzini Jojo kamuyite kasoke mbajeko mbade mbasaba abantu abali kuno ku live musoke muke once mwina mbade nsaba Salma Kata I respect you Monique Rita Mami Pinky Isma Mwenna abasigadde musoke muke wansi tuite Jojo. Jojo abantu babiri bokka Jojo najja. Nedda Jojo tasobola kubeera wo. Sirika sokwe. Lindako Salma Wekata. Salma sobola okwemutinga naye abasigadde bakke wansi. Nkunda. Leka mbuze Salma ina Airtel sobola kube Uganda. Jojo, wabali ku live, can you come up? Kwani chimani? Nkubira ku namba ya Kata. Ngokubira dai ngokuba Uganda. Nina airtime. Tena airtime ye? Nina airtime ku namba ya Kata ambaso boloku. Okay, thank you. Kati Jimuwe, akubira Jojo aje. No, tagena kubira Jojo. Tagenda kubira Jojo gwe tewerega nkunda nze kamuwe namba amukubire bwajja omweya ankunda gwe kenyinyi omweyanjulire kubanga eno ostia live najja kweyanjulira oluvannyuma buli kibuuzo abantu kye baagala agenda kukiddamu kale alhamdulillah thank you so much kate namba jintere namba Salima kanji kusomere wano just mu Luganda afuna we mpande kanji Jojo boba ko lip come on live mama uchimanyi I was waiting for you baletero ya kweli baletero yokufunga marubude abantu ekibao lukwaga advocate sisi ya chiyai Salima jogere namba tena tenjira bako jintere ku WhatsApp Mantu WhatsApp ni naso kate kubako zebade njagade tuchikole rumu ukenga kuba jari kope ya bantu bajimanyo hee tuwene kubela wano Jojo Jojo Yuji Jojo akwazisa account ku WhatsApp Heri freedom sambu Sizi manyi Jojo Nesimu zine Sizi manyi wazikola Kajuja akwazisa account chiba nai Jasa agambe mwenate muoma Neda, Salma tosema comments. This comments is government. Akunda njogere kunga Jojo tanajja. Okay, murungi za komenda na kuti hapo mukubi. Nikwa sabati agara kongera. Soko indo kunzi ya kompa ida chika ngumi kubangenda sigenda kudda kwando za ngukyankalanya. Ekisoka ebintu bino mubibuza buzizza kati ate yuge namba jaleta mbu ya loya olwedde ebintu ebyo twabizanyazanya dda muve ku loya ekyokubiri lwaki Jojo tayagala kulinya katuti ng'abantu olibo twatusonda sente yalinya katuti nga tuliko fenna lwaki tuli abantu we are eating the people lwaki tajja natula kunga bantu kwe bali omumu ya Queen Warrior teyeganye ku sente za wabula Queen Warrior teyakiriza musango kubanga Loya yamuleteddwa mu mbeera nga like at the last moment Queen Warrior yabadde tasobola kwegana musango kubanga omusonga Queen Warrior gwaliko gusobola they can grant you bail okitegeera omuntu osobola okusaba bail n'ekuweebwa wabula
senga omuntu gwoli naye mwogo omusango abasoma ko ku law bobo tutobiseera byo if you're addressing to people who went like to school basobola okutegeera bobo otutobiseera byo n'otegeera guno omusango omuntu kunywali agwali naye gwe yali akulira gwe yali alangira ali naye mukomera bwe baba bamuleeta mukomera omusajja oyo abeerawo okitegeera omusajja oyo yaleetera Queen Warrior okubeera traumatized kankyogere bwe kityo Queen Warrior tayeta tagaananga tasobola kkeera ku makya ne yeegaana kubanga mmwe bakadaama mmwe mwamuwa ssente ze ali mukomera because she's like standing for what she did for you people because mwamwesiga ne munkwata ssente ne muzimuwa era tasobola kwekeera ku makya ne yeegaana musango yakkiriza mu maaso g'omulamuzi n'amugamba omulamuzi yamusomera omusango n'amugamba byenjogera bino muganda w'omusibe wuno waali bamuyita Jojo Graphics Queen Warrior yakeera ku makya n'akkiriza omusango n'agamba nzikiriza omulamuzi omusango guno nti abaana bakadaama bampa ssente miliyoni 12.2 You guys abali ku app kuno mwayi mwagala okutambula besimanyi nabaze mu inbox yangi nsobola bawa ku screenshots abasinganga mugamba nze oyo omusajja yanziba miliyoni 8 audios zino nsobola okuplayinga audios ne this is not what brought me here oyo si nze ankunda Queen Warrior teyagaananga ku musango era yayimirira mu maaso g'omulamuzi n'amugamba omulamuzi nzikiriza omusango guno kubanga ye yakwatanga ssente mmwe bakadaama mwali temumanyi oli omusajja eyalikozesanga Queen Warrior Queen Warrior tabeerangako mulaavu n'oli omusajja okitegeere yali akolera mukolere naye omanyi okukolera omuntu n'akwesibako era omusajja oyo bwe yalaba onolooya bayuji gwe baaleeta yamugamba ekintu kimu gwe ngenda kwesibako tojja kuva wano nga nange sigenda kuvaawo abaana baali mu kkooti banjulira bamunyika n'oyo Jojo omwana tannaba kwegandako ku ssente zammwe 120 million wabula omukulu aptop kye yakoze jjo ku live he was playing a good like yefula omuntu omulungi no papa jangu vaayo laga abantu obujulizi okitegeera Queen Warrior yaganye okuva mu kkomera kubanga akimanyi bano abaana bakadaama baamuwa ssente ze that's why he refused the bail yagamba looya yuji yakwata looya n'amuwa Queen Warrior bwe yamuwa Queen Warrior ne yuji teyamanya Queen Warrior be a discussing ne looya looya bwe yamala okusisinkana Queen Warrior teyadda kugamba yuji I swear upon the living God Monica anjulira ne Jojo anjulira bino bye bigambo bino ebyava mu kamwa ka Queen Warrior I can play you the audios kubanga Monica ya facinga Queen Warrior nga ne yuji tanaba mu facinga kumacha Monica yakera kukomera zali ndoza sawa satu between sawa satu kusawa nyanga ne yuji tanaba kuzuku kakugenda kukomera kusisinkana Queen Warrior yamugamba ebigambo bino bya mwamanga namugamba nseetaaga looya kubanga omusango guno ngumanyi sisobola kwegaana ssente z'abakadaama kubanga abaana abo bampa ssente zaabwe sijja kubeegaana era sijja kubavaamu omusajja gwe yali akolera owa kampani amwesibyeko buli we bagenda mu kkooti audios nzirina wano it's not that I don't have the forwarded audios ne bwe nzibalaga wane on my other phone This is no one. Muzirabe ezo audios. Kantekeko video. Muzirabe ezo audios. Senganta niko ziplayinga. Mujagwa wechu. Zizo. Those are forwarded audios. All those. Nyeji nezira nazi forwarding the Queen J. Dwa kubando za tanaba ziwuliriza. Queen Warrior ya gambi. Nze sigenda kuwega na mweba kadama avampa senteza mwe. She's turning on her words. Mwampa ssente zammwe era nja kubeera mu kkomera nsaavinge kubanga mwampa ssente zammwe mpaka omusajja ono gwe nali nkolera bw'anakkiriza omusango omusajja buli bwe bamuleeta mu kkooti ng'akkiriza ng'agamba zino ssente nzikkiriza miliyoni 10 endala sizikkiriza ng'azeegaana
Nze siri wano kubanja sente Queen Warrior ziyawa uptop. No. Tebi nkwatako. Oba Queen Warrior yali ayagala agenda South Korea. Tebi nkwatako. Jojo tebi mkwatako. Tebi tabimanyi. Now we are here to clear the air. Nti. Bobo video kola live. Ngoyagala like to show yourself like you're talking sense. Please come out and talk sense to people. Tovayo kugira bintu bitakwatagana. Osegera Queen Warrior tavanga yokwega na sente zamwe. Era kyovola bayagana bail yagamba omulamuzi sijja kufuluma paka nga bakadama abampa sente zawe. They are 43. Monica, we unmuting bakadama bali bameka. Batugamba balabika baweranga na mba 3. Yes. Bonna yes. Bali musango. We bali nyo. Bakadama muri ana mba 3. Queen Warrior Raj Achagani Demukomera, the reason as to why she's still there, it's because of you. It's not because that Yegana Sentezam. No. Ali Mukomera Kubanga, Achayagala Umsaja, where akolera Fena tulangira companies in Zemunda Bankunda and take Kayo Blang. I thank God. I want to remember the Nangi, the Baba Deva Mazima, Nzinga Ankunda. Never the Umchala Jalia Walder. Namulangira almost 1 year. Ngali mu US, jali atanda bangako. Nzeni jali tusabira mu church yemu. I go to the same church with Jalia Walder. Bamba mbadete mchimanyi. Jalia Walder yanseni ingiranga sente ku eno jibaita paywave. Sente ze mutamanyi na kumanyezi yali yampa. Nenga tanda bangako. Neba za omusajja gwebaita Bonnie. Owa full time agency. Abadanko za tanda bangako. Most of those people go bemulaba go buli poster jolaba jente kayo tebanda bangako oyo mimi bonti nze tanda bangako tetukolerangako gwadde ne bweba video call ne tu discuss nga business tebanda bangako ne I always post them nenze sifunangako ku muntu najja nangama mimi yanzibe obajali yanzibe oba full time agency yanzibe naye Queen Warrior ali mu kamera. Siku gama nti ya ganye bail. Ewewe mugama nti omusibe ya gobye. Eyo audio jemua ulide. Mugambo mtu ya koze live. Alete audio. If it is the real audio aji playing. Ekole tuk. Bwewati yali live. That was a live. Ngabu mwala bibu ya playing the live. Katishino njaga la mutani kukumanya live. Wajiraga. Yakute live. Omusaje ya koze live jo. Yakute live. Ewewe Queen Warrior ya playing. Anagamba. Wabla vana wa TikTok. Yali live. Teali audio. Queen Warrior tanaba kubega nako. Era Queen Warrior achimanyi nti mweba. Kadama. Ana mwabasatu mwamuwa senteze. Nae she will not come out of prison until mwemufunye justice kusenteza mwe. Nebo mnawate mnawazi temozi dizibwa. Watch it, she's able. Akiriza observing all her life in prison. Mpaka nga mufunye ogwenkanya. I swear on my mom's grave. Ndaida amazima ga Katonda muguru kumalalo ga mama wange. Queen Warrior tagenda kuva mu komera mpaka nga mweba kadama mweba mwa senteza mwe. Kubanga uyo msajja yali akozesa Queen Warrior mwaite mumumanyi. Mwaba abawanika off topic mugende ku live ya yoyo uptop. I don't want to know. Nze temumanyi era you never. Nze kubanga limanze kuno ku app siliva yo kuberaga. You know the first person, you might see my so say, you know the first people to comment into more galanze in Bela Gide. People who contributed, Banova Salma, Barubi, Ba Arantuva, what room said John? Tambunda. So, Tambunda. Yeah. Naya Makama. Nsaba kunsonyiwa. So omukazi tanaba kwegana ku sente za newemba plengira audios newenda newembalaga akapapula kulokunake yaweleza kaka no wanenu yampereza akapapula nzinga ankunda buli muntu yagenda mu koti nabo baddenoke bataina mukalaba kana akapapula kano. Let me expand myself. Mukalaba kana akapapula yakawo omwana namugamba nkwegayirida akapapula akukafunyi okawe ankunda nkwegayiridde ke kapapula ke ali ayagala okwogera
yalita egala lawyer. Wabla she wanted that money zitwa contributing up finger clave. Na omlamzi yali amwade bail. Asobola kwata sente ezo as well kubanga she expected millioni kumi ku millioni tano ukubera nga zimuwebwa. Akulume nga senga omulamuzi anamugamba njagala bail ya millioni tano nga azina aziweyo nsegeera wabula looya tiyamuwa kakisaako era yamugamba looya nkwegayiridde mbadde nategese dda bye njagala okwogera n'omulamuzi nabitegese kubanga I'm going to meet the judge on Thursday. Looya bwe yavaayo tiyajja ankundo nnyonnyodde nnyo tutegedde. Jojo. Jojo. Na weto newtinga nkunda. Nyina chenjaga lukuza Jojo. Wani mkoti. Jojo. Wanji. Omulamuzi bwe yava mukomera ku lw'okubiri bwe yadda. Yuji ya mubulira ekituufu oba teyamugamba kituufu. Twagenda fenna mu prison ze Yugi ne lawyer. Bwe yava yababuulira oba teyabagamba. Anti leka mbabulire ensonga lwaki ffe tetwayingira, we didn't have the required documents okuyingira mu prison, so tetwayingira lawyer ye n'agenda. Yes, bwe yagenda we yakomawo teyatugamba ki kye bayogedde, yatugambye omusibe mulabye era netaagenda kulaba ki judge ndabenga ki afuluma ku Thursday, teyatugamba conversation batya we yali. But this is the conversation ono mwana Monica yainzo jibagamba kubanga ye ya meeting omusibe nga omusibe tanaba ku meeting a lawyer. Monica wabagambye dda, I don't need to unmute you. Yabagambye dda akunda webale nyuwala ifelo ina kendiso olugero kugamba nti okuwedde gukuwe empoza era omusibe mufunye empoza yabyo. Ankunda, linda ko ankunda nina chenjogera ku Monica. Baba de ku live ne Yugi nga balaga bonna bali ku court. Nga bemanya ate gwe watugambye mbono yagenda yekka. Obwedda bali ku live ku macha ne Yugi nga banyumya nti bali ku court babiri bonna. I'm confused. Bade ku live chi? No. Eya no ndaleka rush. Ankunda kamudemu. Nga mulaga mwali mwagenze mwena ku koti nga munyumia era nga muwana fande ya owamafiga. Salima kankuwe ansa yo. Ankunda leka mpe Salima ansa ye. Ankunda. Salima singa wabade kula iveyo bulungi. Salima uliriza nkuwa ansa. Yuji ya badaa gamba teyanda bie yo kukoti. Nemu kakasa nemu gamba nti nabade kukoti. Kuba nabade kutumide. No. Ata wa yi sengi, no. Mwa wande munyumianga, mugamba wachirabi otie chikazi. Mwa mafiga wagalabi, wabula atenga aliku nacho yesterday. Na wande kulaivi ya mwe. Anti fena tuwali mukoti, omutu kwa tuwabe tunyumi yako ya wanda tutude mwazo. Wache mwari mutubu zaabu. Anti tuwabe fena kukoti, ata wa yi said that I wasn't at the court. You're confusing. I was at the court. Ava yi said I wasn't at the court. Salima inacho ata tegede. Okuchalira omusibe ku lw'okubiri kyanjawulo n'okubeera ku kkooti. Yes, kye batandaba kumanya. Kati ffe mu prison tetwayingira. Wabula Monique yatusookayo n'ayingira. Because she had the required documents. Yeah. Ufenze ne Yugi tetwayingira. Because ID tetwagirina. Naye nga ku kkooti twaliyo. Katimembuze chibuzo, chibuze changi. Obwedda Monica bagambye Monica yagenda yekka. Nenze ku live ya jo nabadde ko nga bali ne Yugi babiri ba mikwano bazibo bali mu kunyumya kya badde ku koti. Salima twabadde tunyumya byabadde mu koti. Za magali fulo obwedda mbe newe muncha wana nga njogedde kye nawulidde ku live ya. Atuuliriza nkuwe answer zononya. Mu koti nagenda mukomera nagenda nzeka. Mukoti fena twaliyo era ebyaliyo fena twabiraba. Yuji yabadangamba sali mukoti ne munyonyola bwe yali ayambadde we yali atudde ne mubulira na biki ebyali bigenda mukoti. Nangamba kijja kitya nti saa kulabye kuba nakakati esaa weno. Yuji tamanyi bwe nfaanana, tamanyi na bwe nali ntudde, tamanyi na bwe nali nyambadde.
eranza yabadde amunyonyola ne mugamba Eugene nakulabye wasituse ne ku ntebe bw'oti n'otuula ku ntebe bw'oti ng'olina gw'olingiza n'agamba kituufu ddala wandabye aha olina ekibuuzo ekirala ky'obuuza mwenze ndi mugezi siri musiru ntegeera kati Salma ne Monica musoke musirike ekituufu kiri nti Salma we not here like to battle with anyone wabula ekituufu kiri nti omusibe tannaba kubeeganako oba omusibe tannaba eyo ebintu ebya playing the ku live byabadde live teyabadde audio okuva omusibe nti omusibe abeeganye these are the people era nina audio zokuva wa muganda w'omusibe Gakwanti tetwagala kuleta wano ebintu ebiri wano tetulize kubanja oba ku like to ashamed people nti oba batwala ssente z'abantu oba biki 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 naye ekituufu kiri nti temukwata linnya lya mwana kumusiiga nziro oli omwana ali mukomira kubanga yakkiriza ssente z'abakadama yazitwala era ku lwokuna ssente zemwasonda zemugamba zemwasonda UG abaho ne Jojo bali ku conference call abantu basatu bakwata miliyoni ana mwemitwalo miliyoni nya mwemitwalo nkaga right Jojo mwemitwalo abiri kubanga sente zitatu kazali za pole emitwalo nkaga stopping up to make miliyoni tano so nawulidde abantu nga mugamba nti ffe twagala miliyoni tano twagala sente zaffe nedda sente zimu tezaatuuka abantu abasindika sente tezaatuuka kyovola batwatuukiriza aga amanya like pole pole kwali kuno nze sisobola mu blocking I can never block pole oba ne Quintiff bebamuweereza nze I can never come out and play the audios nti oba Quintiff oba biki biki ebitebinkwatako nze sibi ebindeese naye kyenjagala mumanye nti Queen Warrior tannagaana ku bail era tannaba kugamba nti yeewakana omusango wabula omwala kye yali ayagala kye yali abanjiza ssente z'obukadde omukaaga ziyawaayo ze yawa omwami omu yali ayagala ssente ezo in case singa omulamuzi aba amugambye I've granted you bail bwe baba bakusabye bail ebiseera ebisinga bakugamba twagala ssente bwe ziti ez'obuliwo oziweeyo omusango obeere wabweru ng'owoza n'omusango nga bamulaba nti abantu abamu bali wabweru naye omusango gukusigalako naye ng'oli wabweru she could not travel out of the country era omuntu omu yakutte n'agamba mbuno simanya naplayinga that was not the case nze nnaplay ono wuno mwana avudde ku tiktok wuuyo tenze na mwinboxing simanyi oba gundi mugiraba agambye ati ankunda nange yazze jjo nange aptop stole my brother's money at the end n'atwala and I even have evidence oyo nabanja zabadde oba 8 million waliwo omulala wuno wa audio njibateereko wuno audio nze siri wano kubanga naye ba audio mugiwulira oyo nabanja miliyoni munaana nenze ffeffe ebesibi ebituleese wano naye temukwata Queen Warrior ne mugamba mbu wuno wuno omuwala increase volume edobozi liri wansi naye oba I can even send this audio to someone najiba playingira kubanga ndoozi essimu yange nendala eri wansi naye omuwala agamba nze banziba na miliyoni munaana nenze besibi ebindeese kubanga I don't want to know oba baakubba oba ki kubanga muziwaayo nga mwagadde naye ono omuwala tannaba kugaana ku bail
Baba Gami Bomsibi Yabegani Mova TikTok Avansunda Million Tano. Wanga Salmo Gumla Badia, we are wire sent as a Zimuluma. What your Mualam Lalabamita Salama, Ono Mola Salama, ya wire sent a Kuba Salma. Let us all put the live no fool avant to have a siru. Ushigira, Omwala Tanaba Kugana, she's serving cause Archimani Mova Kadam. Tosobola kera kumacha, nze mmanyi lwaki temukera nga ko kumacha ne mundaba musikanda za ssente kubanga nze sesembereza bintu ebyo. Nze sisobola kwesembereza ne nkugamba nti oba jangu nze nina omulimu oba biki. I wish Salma soko unmuting simanyi oba ani ayina essimu wano gwe nsobola okuweereza audios zino zonna naziplayinga kubanga kiyaika essimu eno endala eyokubiri teplayinga. Nze chanyezo baga mba nkunda. Sente nganze Salma. Nze nganze Salma sente tezimu manono we. Na ye wabula chimpa de choku yiganti. Sidamu kusondira muntu yena ku TikTok sente. Ya. Ate ekale echilala chiri nti Salma. Dwa kuwa mwete mumanyi. Ono mwale nze kachanyezo baga mba. Esa wayona. Omisango tegivula. Tewali muntu agenda kuddamu kuwulira musango gwa Queen Warrior. Mujja kumulaba ng'akoze live. Gwe abadde asuubira nti ogenda kukomera n'obujulizi okuva ewa Queen Warrior. Agenda kuddamu kuba accepted. Nsobola okubagamba okuva n'olwaleero. Naye ono Katonda ali waggulu atali azamaanya. Ono mukazi alina omwana. Okitegeera ono omukyala gwe muliko gwe muteeka gwe mumanyiira gwe mukola mutya gwe muyisaamu amaaso alina omwana we. Okitegeera omwana we yeetaaga okubeera wabweru ng'ali ne maama we. Okitegeera ono mwana w'omukazi tewali muntu ono mwana mumulaba mwana muto. Yandetaze okubeera ng'ali ne maama we. Mukitegeera ono omwana yandetaze okubeera ng'ali ye mwana oyo nga omwana w'omukazi oyo okitegeera ng'amaze okumuzaala. So you don't expect any mother to be there. Ne mulowooza nti yayagala abeere mukomera nga chanti like nga abeera mukomera nti kubanga ayagala. No, tayagala kubeera mukomera but because ya akiri kama nti nze nagaana okutwala omwana oyo mbu kubanga yali amaze okubba bakadaama. Leeta chati yo okuva ng'ogamba nti otwala Queen Warrior e Korea mpaka w'oli. Gwe mwennyini oli mutolosi. How, where do you get the audacity to take someone to the country nga gwe mwenyini you cannot even invite someone? Oli mutolosi. Imagine oli mutolosi okimanyi oli mutolosi. Nze nkunda nze sitera kuvayo kwa addressing a people naye oli mutolosi nawe okimanyi. Oli nga bano banagudi nga we bali Saudi Arabia nga batolosi. In the country you're in oli mutolosi. You cannot even invite someone. You don't have even obutuuze ensi gy'oli mutegaba butuuze. N'omukyala aliyo mweye ensi nga mufumbo tasobola ku inviting someone. Okitegeera. So lekera okubuzaabuza ensi mukutta abantu nga bano basaluma abayamba abantu mwabaleetedde okubeera nga tebakyasobola kuyamba abantu balala. Ffe tetujja kujja kuvaayo. Nze ankunda nze nga nze nkiddamu emirundi 18. Nze sirivaayo ku app kuno ne mbagamba njagala buyamba. Era sikikolangako ku myaka gye mmaze ku app. App ya TikTok yange eno content wange takyukangako yoyoyoyo. Nze sivangayo ne nkwata TikTok ne ngikyusa nti oba leero neetadde FS yange nno. TikTok content gwe nteekayo yoyoyoyo. Naye gwe oli awo obuzaabuza abantu. You're not even bringing out ebintu by'o playing nga bya live. Leeta obujulizi bw'oyina. Ffe tulina wano audience ezisobola okukuba mpaka kutaka naye si bye byatuleese. Kubanga munnange mwe mulimu struggle era tukkiriza nti mpaka we tunaalinda Uganda empya ensuubize tukkirize buli kimu. Naye toleetawo mbeera. Toleetereza abantu kukkiriza. Salma kye njagala okubuulira. Queen Warrior ye nga ye.
ya wandika ne baluwa yin ojiraba ene baluwa ojiraba odi ya jibi kune ojiraba ene baluwa eno ojiraba eno eno lindako wabaya ene screen gund green screen tubate tula lindako mama lindako kubanga guwasionda senti nono salama nono salama naba lalaba tosubula kubeira u lindako wabula mulimba nyo bambi mulimba but chenyezo kubaga amanti olabe baluwe yu ojirabe yu ya jiwani kuna kuleba amuleta kurokuna yali ayagala kugira ebintu ebyo eri omulamuzi amunyonyuli era kubaana abaali mu kkooti kwolwo olunaku be bangamba ankunda yagiwandiika n'abagamba mugimpeera nkuntemuwe segeri mumugambe mbadde neetegese nze wabula seeganye ku ssente zaabwe buli kiisi n'owaba wamuwa miliyoni ttaano n'owaba wamuwa miliyoni mmeka ye ali redi ya mukomera ekimugeza mukomera salmo kimanyi omusajja oli eyali nanyine kampani okutulaba tulanga naddala nze nanga companies era nze neebaza mukama nti abantu b'ennanga beagenuina bantu b'amazima naye omwana ali mukomera kubanga omuntu gwe bamusiba naye ali naye awo buli lwe bamuleeta mukomera amulaba n'amugamba n'omugamba tojja kuvaayo gwe mpaka nga nange nvuddeyo naawe okitegeera ekintu ng'ekyo omanye kino omuntu okwesibako yiye ebbaluwa mugimuwe oyo nannyini gundi yabadde abalaga audios ezo mukwate nze mulimu n'omuwala akedde ku makya mu inbox n'ampeereza gundi nga ŋŋamba nti amubanja olukadde mama era simugambe nti ebyo nja kubyogerako kubanga tebinkwatako ebyo sibyo ebyandeese naye ekintu ekikwatagana ne kunwolya togenda kuva eri oyogere ku mukazi nga talina ali mukomera akkiriza omusango nti yatwala ssente kubanga ye yazikwata n'aziwa omusajja buli webamuwanga ssente yazibankingi omusajja azeegaanye buli wajja mu kkooti akkirizaako ezimu endala n'azeegaana omulamuzi mpaka we yagambye omulamuzi okumanya nga oyo denulakuba tayagala babulya mazima naye akimanyi n'omulamuzi kennyini teba ono looya teyaganya omulamuzi teyaganya looya kwogera yamugamba bugambi I will not listen to that case ono omusajja atukooyeza nnyo buli weyajja buli bwajja mu kkooti yeegaana jojo si bwe kyali kubanga omusajja yagamba kkooti tiye tayagala agimalira budde ekyo ne kinyiiza omulamuzi era omusango ne bagugoba omulamuzi ono looya eyali aze ku olwo talina n'ekigambo kye yayogera naye neewunya nnyo okulaba nga live ziwanikiddwa ng'omuntu ageze just mu kkooti oyo ye deno I'm addressing this to deno official bwe yava ku live nakubira omukulu n'amugamba omanyi kinwoli yaganye bail kinwoli yateyagana ku bail kinwoli yagamba looya yamugamba looya we mwenyini n'amugamba looya nkwegayiridde nze sigenda kukeera ku makya neegaana essente z'abaana nkeere ku makya nfulume abo abaana babeere nga bandaba nga ndiwa bweru nga bamanyi nti nga natwala mpaka ono omusajja waanakkiriza omusajja bwe waanajja nga bamugamba miliyoni 9 azikkiriza monica asobola okukubira monica yakagenda just one day in the court but she can relate what is in the court okitegeera nga agamba omusajja agamba miliyoni 9 nzikkiriza enkya olunajja ng'agamba omulamuzi nze simbimanyi bwatyo bw'agamba of course omulamuzi tasobola kukuta nga babasibye ku musango gwegumu ono omwana tatangako ku muntu olaba n'omuntu eggwe baali bataddeko omusango gw'omulaba nti gwa naggomola yamala n'avaayo mu kkomera then how about kunwoli ankunda wangi byonna obyogedde tubiwulidde naye kyeyinza okutangazaamu nti abaana bonna abasonda ssente temubanja ssente bannange mwasonda ssente nga musonda kukola mulimu era gwagaana si we guba gugaanye mubireke temuteekawo mbeera ani avuddeyo n'ayambuka n'agamba twagala ssente abamu bakomentinga mu komenti twagala ssente
wagala sento la mchika wendera mchoja wabuli wabuli naba gamba nti nze bantika conference call ne bansaba sente nze you people let me tell you sobola kuvayo kumachane nkwata sente zamu na ulide jo baba abaddeko baba salma abaddeko ku live nono salama ngo mukula banja sente just that abantu abakwabazanya buno buzanyo betereze eh baga omusajja yagambe salma abaddeko ku live omusajja ngagamba mutu we ku sente ze mwatwala omugabo ogwo nenga amazima gakanda mugulu jojo yogera amazima if I've ever contacted you about that man nza sisa nyobuguzanyo bwakisiri na milioni 5 ziri mbananga kintu bikola mulekera okwala sente nyinzi ze mwaga wobana kwakunda akunda abaka akunda abaka nazina kaza wange malo anavo avocate yako ya ina farm yako njagara mubuze byonna njabba kugirira tumufai mupa manyagalo ya mpe buli kimu njabbi weereza nkunda ababuli mleka teka bantu kuna kana milioni 5 bazirya kibi bintu bikono nnyo bandanga I read bitono nnyo bo nze nalabi de akunda mbadde njagala bulo mtu ya wayo sente zi Salma abadde agenda ziba oyo mukazi mumulaba Salma akunda sokera kunze bazimpe akunda basi eki abana tebali na bulumi wa kubanti sente zawe bwa atagwe papa toina abana eki wa mukede wa kulo toina cho yogeranga kiri mu point eki chache cho gaba ati bubi mu kogera bwogezi nawe kutukiriza mukoro ati zinjogedde tsaima gabe bitwa ayo sente kimba abana kiri kintu kimu gaba bana ze basonda bata wansi yugi na franka abao kupanga liwa mazemu siyemu mwavali wenge sente zaba nto yogira no sensi uliwa kuru kugambi ubawa wayo sente mulekete muteka uo mbe rambu kubawa inanti vyo limu kuogira mwavantu kilira salma uyo mleke mzama nze chemba denja gara baga amba mwavali wenga kutumanyi sente vazi abane chebabu uza chibu loya ya tukuba feke teli kudamu sango sente ya zija chagua Loya siye ya kuwa sente. Kuko singa loya ye ya kuwa sente. Ujiri zibwari batewo. Ujiri ni ya jane mkodi. Ya yogera nomu sibe. Ya denoku ulizo. Linda po. Linda po. Mleke tuwa nyonyo. Lekatironde si. Wetu afuruma na ena afuruma. Ewa yu jite kwa mamchini. Ewa yu minase. Banga ya maze. Mubintu bye misango. Na yugi siba ntabasobora kwata sente ezisuka akakaddeka mune bazi womuntu ezitaliko lisiti Mchitenga nakomba nakirisa na njana abajja kweso sente ndi singo maza moya teyajja kubagamba nti no siba ngobye kubanga yo musiba agamba nti yali teyetaga loya kumweyimirira che yali alinze kintu kimunga kyasabirira mukama we akirizenti sente zonna nga abaana bwe bazimuwa yazikwata naziwani mukama we choka che yali alinze kuba yagamba nebwana afuluma abaana abalala bagenda kuleta efaire endala wetuongerera omusibe aliko faire bbiri omusiba aliko fayiro bbiri bwe bamuwa beiro omuwala omulala yajja n'aggulawo omusango guliko miliyoni 9 yali asasudde miliyoni 4.4 nga zisasulidde basista be babatambuze so bwe bamuwa beiro oli omuwala n'addamu n'aggulawo omusango which means nakuluno bwe banaamufulumya ebweru omuntu omulala agenda kuggulawo anaza kugera n'aggulawo omulala ne bamuyingiza tovola ba queen agamba bwe kuba kusavinga ka savinga ekibonerezo kye kigweyo mpaka bamute in a right way naye nga boss yes. We akiriza nti sente zonna omwana yazimpa kati abafunaka bebantu ababadde basambula mu sport bebantu ababagenda mu gundi naye bino bye muliko mu playinga live z'abantu temwina ebintu deka nkubuire ankunda nze ekyanyiza ku mulamuzi gwe baleeta sebo bwe yafuluma twamubuuza
ndo musibo yogedde china ye mbo agambye mbondo achali kusaidia chi ya boss na ye katugamba kiriza na abera kusaidia ye kanga ye asora cha kubera kusaidia ye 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 kanga ye ajenga boss wa chekanye mno kado mwenda Akasajja kawa ni kwa mkono ka bosi ne kanyizo mlamzo mlamzi na gamba lo ya wafe bwetova wanongo olitanda byenze nina appointment omlamzi nazinga ke bintu bye ne abaho kenyini kya tulinze lo ya wafe agenda meeting omlamzo olibogere omsajja yebuza buzati yagenda ku meeting omlamzo oyo kubafa twamubuza muyogedde kino omlamzi omlamzi yo msanga gwogera kochi omsajja gatatuwa answers tokango omsajja yakoze live bagamba abawa badayogera zono omlamzi yazitwara I mean lawyer yazitwara ate lawyer wali ina office omadamu zayo msamo kwangu chindaga bayeja bachindaga cho kubiri queen j ali Uganda akimanyi bulungi sente bazitwala era boogera ne UG ne bwe batuukangako UG n'oyo muwala oyo muganda wa Queen Oria bini gya biina oyo tifa oyo Queen Tifa ki ali wano era naye kimanyi alina kyamanyiko ku sente loya yazitwala ate no Queen Tifa ge mugene mbino kubanga omwa omusibe njagala kulaga gundi kwaliriza omusibe ye ng'omusibe tayagala na milioni yoyo kwataganya na ku timu ye kololo Daira, Daira, gwe. Josiba wanda muliro. Chayagala muliro wekulia nkunda ziina abazagala muzisaba nkunda. Kazitwange, akati nkunda zikankubulire. Chini izi. Ebe obimpa nganze nembi byabya mukamwa. Ndinda ko. Nze sisobola kuteekayira kuba I'm not here like to talk about you people. Nze ngena nonye yazirese. Muziraba ezo audios. Omusibe tayagala kumanya muntu yena aliye kololo if I start to play this on mujja kuzirika nenze sija nyingi nyo zizo zilipo wande zoza kuwande pibu nenze sibi yana nenze kambabuli lechi kololo mwetereze mumanyi ani munamwe ate abantu abali ku apu kuno mumanyi ani banamwe nze sizi wano kubaga amanti none muno ne omuwala ali mukopera tannagana kubedu ebe bagamenti yabeganye ah ndahira okuteka omukono gwange guno ne nze sikola live za kisiri nandi ankuna nange chengamba nandi banyage nakola live nga tu ekido kiva mu koti mwemula bikate mumumanyi ah ndahira mazima gakatona mugulunze nange nja kuteka mwezangi oyo mwana ja kuvayo kabe chi Tugena gende Tanzania. Tugena noru Swahili, mind you. Oyo Queen Oria ajja kuva mu komera nze nkikugamba. Tanegana, she's in prison because nze wenvano nenkola live. Nenkola live omwana Kadama nanzikiriza mne mugamba nti eno company etwala abantu e UK. Of course, so sobala kera kumacha ni mwegana. Queen Oria. Awa nabage audios take wa big voice. Big voice wa yani. Achumanyi inti mamu wa sente ze tanaba kubegana ko. Alimu kukomera kubanga achumanyi ya ganye bail. Era nomula nono loya ya ze teyamuganyiza na kugira. Teya yogede wa deje. Kwanu mia nyonchi denowe ya wadale tobubake wa mkwe ya mkwe. Anti loya ye ya mugambye we wakane omusango. We wakane.
kati oya yeche ya badamu gamba we wakane era mukoti omusibe tanagaana ku beiro naye yagambye sisobola kwegaana musango sisobola kwegaana sisobola kadamu jona jensi se mukoti but my word will stay nti sente nazuwa boss wange nedda nandi babakalisa nabazegaana muzango wagukwendeza Jojo mumuleka agende nabatayinera chai Omusibe tayagala kumulisa sente za atali ya Jojo osobola ogenda obulaba omwana bye mama okiraba wa mahakati kati nefuruma jegana nafuruma saa we nabalala bagenda muzayo bagenda mukwata ayagala afeyo kumateka matufu tayagala kulimba ngekintu yakikola kafire kumazima kati mayi sente teyaziria nekati abao gundi chembaga embuza franka abao omona oyo gundi loyo abamwa sente zonazo nanga wabadatu nyonyura yena gambo musango ya guoza Alala yataina nake yayogera yayimuka buyimusi mu koti omulamuzi olwamutunulako bwati n'amugamba gwegendo laba oli omukyalo oyo state ye yali awozesa nga tonnava wano n'agamba yagenze afire ku mazima bambi mumuwuliriza omuwala oyo yali mu kkomera olaba yewaddeyo n'agamba nedda sijja kukira kye saakola mumuwulirize ekkomera telibeere kamu Oyo mwana yakanyo kwegana. Naenze chinu matu msaji na koze jola hivu. Nagamba abantu mwana yeganye bakadama. Nga teta ina na information. Nganze nina information eso wolo mukuba. Wabula mwana bakadama wajina kubamba. Madama nyire ero tukoze live eno tuwa information. Rama, nze, Salman ze siri wano like to destroy people's names. Ama tujazifu na. Tujazifu na fetuwe vako. Kwa samia luvali. Haba zaagala ba jazifu. Nze, yekesiche chande taku. Apu, nze chande taku. Mwada mwanda bayo, enamba angeriku bayo. Ya mwade audio. Ya umu inbokse kwa wano. Kudistroy nga. Nsaba na banji bazen kugame. Inbox olia jana kugama. Nje, mkuna hame tia batu kubayo. Nyamiri oni munana. Nze mubanja. Haba mwanda audio. Munana. Nze yale agala kutwala. Nuzo kuwa ochari. Nse, mwemo na. Ara agambe. Ati wuli lize eno lwakuba yojezita wuliro oyono yajja after the live musirika kuba ezisenge nasingayo poloki poloki ngaluwa abalira abamanga abalitagasi ngadde lwaka ngadde amasulo kamina Mazijeko. Oyo msajja yali ku live yangi nalaba n'omuwala yali ayagala kumpa information namugamba ngenda kusema tugenda ku live yankunda ngenda kuwanje wala najja bamutwala munana okitegeera alina sawa zino yekweka ali Sudan nze size wano kuba nze if I want to beat you up to down. I can't. Tonya will beat her. Bana jina odiezo. Omwana ali mukomera because she knows bakadama bamwesigane bamuwa sente. Gori wano yina aina ngoba abantu the invitation. Ngani munsi joli oli mutolosi you don't have papers. You cannot even move out of the country you're in. No, no, so you na iko overstay. Oli mu overstay. Imagine being in overstay in a country with South Korea or overstay. Te ajifunira tuvisa. Wallahi billahi talahi bobato oli mu overstay kuwaka kadde data papers zozi oli overstay Korea oli mutolosi oli ngaba no banna good banna good ali mu Dubai
Nabuda ali mu Dubai banafuka ubo. Imagine ukubera munsi joli ngoli oli mutolosi ngatosona na. Sawa ya bedele sawa. Yoshegera. Nyamira mtu aina connectinga mtu omuntu oyo najja nakuwa invitation. Chovola yakuteka invitation nakaba wajjo. Na abafule nti mno muli basiru mani fetu tegera fenu up to the deco fetu totosu sente bayi baziza akuna tutere kodi vaya ukakasaba nkukakasa I dare you tomorrow bamwe yensi nganze wendi nyakiza nti ngenda kutambula the next month I'm moving out of this country nti bangi yampade visa ngenda mu sente nawe vaya utambula ugende Sweden akundo sende push the audio without permission. Tolosi, oyagala kutolosa abantu obajje mu nsi e Uganda obalete mu nsi gy'olimu. Banange. Twina bipapula abakazi ababadde bakuwasa bavaayo bakuwaako obujulizi. Fete tuli mu ebyo. Fete wali yali avuddeyo. Olete ebifaananyi wano baliza nkunda bamanyi. Wano bakuwasa. Miss Uganda, you iba ashiri. Nze nina abantu wane Dubai abamanyi. Nze nali mu Miss Uganda. Nga ya majiki akumanyi. Msegera mze my sister ono omuganda wange Miss Fijera omwale omnyankole yali Miss Fijera nze nali mu Uganda Miss Uganda yabatimo banda wale tani nze family yange eri wano ku app wale labe ko mtu ngalete kifananyi changi uleta mukazi wo tukuta akafananyi ka mukazi wo katadde ku app mulisia leta data umteke ku app choba kundi nali mwangala kwabuzabuza abantu pana kanega na kusente zamwe era abebaza oshegera naye tagenda kuba mu kamera mpaka nga boss akiriza okuleka oyo omuntu alimu overstay mu nsi gyalimu akiriza gwe mwenyini tosobola kuweereza muntu invitation okakasa otya abantu nabadde ku live ya mazenga agamba abantu mbu anyize uya anyize atade yo post man don't address my you don't have the audacity to come and talk about Ankunda natosobola nako kundabirira nze nyetagisa sente kubeera mu nsi gye ndimu wano eno nga tulina sente bukadde munana okusasulira visa kumpa sente zengena kule kati okuva ku makya ndi munju ngomanyi naakalya bimeka mazima te ogambye nebbawa alina gyakutwala nkitegeera ate nga ngenda kufuluma mutolosi oli bano bannagudi bwe baa tebakudipooti nze nodde ewammwe tolina kiddako Toina chidabu, you're waiting for yourself to be deported. Toina chontugamba. Yogea Ruganda, uruzungu tarumanyi. Yogea chenyezo baga. Mulekera ukuli imbaba, tufetuba manyi turude ku apu eno. Ogenze noga mutabani wange ya wandi seji. Oyo yes, alma badali na musa sula. Liyagamu ya wandi. Mwiso ni weko, mutabani wange mutabani wange salayi. Kome, wali dika nkulage. Mwiyagala chenyeba nkulaga. Musonyi webandi, mwana wangu. Ngo na wadesi laba, kankula du. Mwana angi, yari nyera mkatebe. Mwana wetawukula. Mwana wapitiko isi ni kondyo kwa mwana, we mwusonyi. Mwana musonyi mutabani wangu, haba ajubisa laivu. Haba ajubisa. Mwana wangu, yukubwa tuwa za romuzukulu, ne mwana tuigilizo mwana uru ingilishi. Katitecha mwandi isi zaba nangi. Mwana kunda ina wino. Mwana wangu wetawukula. Tia ingiza mbintu webitu. Mm-hmm. Mia kulo musa wanga guli statement nungi. Wali kwe mtu kwe sara vye gundi ze. Nae. Akonda so nyu ila mutaba ni. Wala wafetu ina page ndara. Nenda mutangi. Tasu wakwesa kufika akaunti. Kufika akaunti. Matu wati muigiriza big voice. Muigiriza. Umana wango bachichi. Nito rizungu lunja atenze mbalo msinga. Tuna mpeji obulala obera yo nosika. Ndi na big TikTokers. Focus on your soul. Wano live nga mwagala okubayamba nga temumuwadde sente. Ah, wallahi billahi wallahi. Kitufu. Wallahi toja mu inbox ya muntu ngolowoza you going to get some sympathy. Mugende mwaba abantu bemulowoza nti bayi baba yamba nnyo. Beba joba ya makuwa baba senti. Mwaba de kulaivu nga mkomenti nga zi teba mblokinzi. Ya de. Niba chita kublokinga. Atenga, nzo sobulo kumblokinga. Sobulo blokinga. Ato blokinga nkunda, atachisoboka. Oh, wana wana. Sobulo, ya galo kutrending, atenga kublokinga, mblokinga. Oh, nkategera. Obo tegera.
All I can say, I think I'm going to live. Omusajja wange no tali na ku TikTok. Ayogera atya ku musajja ayagala account. Omuntu ali ku overstay ogera atya ku muntu ali ku visa ye. Osege oli mu overstay omutolosi. Imagine oli mutolosi. Imagine ntere jotuddemu just okuva ku makya. Ebasasulya rent ne bakutera mu visa. Omutolosi toyina budde buvayo ku addressing me as Ankunda because you don't know me that much. Nzolina ku rendezvous ne mbeera ganja kuba nsi busimi. Mazima. Techi sangi. Babadde wa wakana. Badde we myaka ebiri nze sikyusanga ku content temundabangako mu politics temundabanga ngambuukidde ono naye ngugubuli ekijja ky'obuukira yo just kete tubuukira content ekitegeera kati so njagala weetereeze otegeere nti mu kuno ku app kuliko abakusingako oli mutolosi kyenyinza okugamba nze I repeat up top oli mutolosi mu nsi gy'olimu you don't have papers ku live ya kabatambu no toyina na bikwogerako ne ngamba kamagambe omukazi yagambye mbyogere up top bambi yogera politics sigala mu bintu by'okukuba Ba, I might talk on my personal basis in Tolim Tolosi without any other thing. You don't have papers that can take you back to your own country. So, Akunda niya kumala ke mirembe. Mama. Okay. Big voice. Omukazi bamukubira essimu. Eh? Kati mweba haya magic ibanga limaze kuno ku TikTok era singa singiranga ko mpogo siba mweba ba mweba nanga jo ku side zero omukazi yagambye oli msajja munaku yakubira mwala yakajja kati mwala omnyaku omwala alimo msaye gwe kinyaranga omusubira okwagala omusajja omunaku kuli expensive by the way fe abawala bwetu tete tutera kusambika sambika kati wano live ya kunyiza mbu nyiza just tete tutera kusangika sangika toyina kyolya bakusuza olinda mukazi agende simanya mbu waliwo abakola emirimu egy'okusitula simanya biki you're there olina kuba amaanyi fe tetukola mirimu gy'amaanyi nze sikola nze situsitula yefula blaza I'm going to go to the house. No, never would you think of my vagita love of his evil? We can't. Because I'm to a mountain. The Simon Cola made a meeting, Manukunda Vida, or the Simon Cola, and the Munio Bet Cola,
nsaja anteride kwa sente agena kunsa suri la kava kishoni kati ngonde ntwala mkoche viuma what are you saying ya kunda nani sene nkula bako na angirero why na ino kubela wadiri mncha kunyikina wadiri wakwa fetitagala banyi chogamba bote tamanya na kawaini atenga ba asira mkile yo korea Wina kuna wina sente, wina sente. Wai nyagwe wa mnaku. Wewe na kundi ya Dunia Sogena mu Dubai. Na afu mwa msajja bwa. Aze Dubai ategatte ko yunagudi yalabange si ene na mukomekeza ngazewa. Nasi abamusomeddemu. Bamusomeddemu bwagenda kugenda Marina yetega abazungu. Ndembo abeyo mbwa bagula bagula sente. Bana kwagala ngo ino bugere ko bwakona. I'm going to go to the house. Onsaja gwenja gala mkongo ate mama in South Africa. If you cannot speak French, ngatoso wala kugira luzungu ngobera kunoleka na vlekanyi. You cannot date men with dates. Wina kubera mbanyasuka, abalenga. Doniasia mbu yafunye Bigi Joe. Choka mbu Bigi Joe inami. Lokuwa muna sap. Bigi ulira. Mbibigi joro kuwa avuga wano ufichi wa delivery mba inemi kwa ano jee batuwa ya delivery kati mwa agenda muko nikitinga ee wabati yee wabati desatwe joo mkayumba kabu basu mina mugundi basu mina mkunda kwa niyokeza mba watu manjiri zungu tubafuna kati fimbo otule mesa nene that big boy sulai mba tusura kwa gara msa jange kubango batu manjiri zungu katula basalma mula basalma afulima sawa mekana agenda nakula na ye mwali mula vye konga ala kinga Mumanyo bawe, you don't know she has a man behind her who is supportive. Nitasola bawonyao. Katinze nino msaja. Look at my bed. Katinze kampla. Go bleed wangenze. Diwa noze ka. Nay look at my bed. Ono mwana wange, wuno wana aliwana. This is my baby. Ono mwana wa mumpa ko Valentine. Wuno. Abela anonga ntune. Ano boda manyo ne wuno bulili. Ono mwana, obobulili. Boda manyo obobulili. Bwena malanga ngenda kwebaka ono mwana wange she's my baby my husband is seeing my life cuz namalanga I'm going to make a life ni mugamba baby I'll make a life because someone talked about you namba it's okay mama olaba no bude ofune kumsajja nga manyoko gero luzungu I see upon the living God tubade bwe baby wange taliwo He's in Congo. Petu, omanyi falipupa? Omanyi Kinshasa? My man comes from Congo, Kinshasa. Msajangi sim Nigeria. Tayoge ya Luganda. Ata wafuna ubude. Msajanga Rastaman. Wabu, guba ina lavu. Rastaman. Mwunga mantino. Msajanga kunda. Fana na katuni. Kasa wala kuda. Mwunga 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 Omusajanga jakula video aja gambe mama they were talking about ankunda aja angambe naye tagenda ku kuri abaja kuba bulungi he will not answer you sana na bomusajja gwe yes omusajja ate ngo omusajjanga tumulaba ku live mama batulaga mama naliro dawa kulaba ya muteka yo arina just some money ya mupostinga ko no mupostinga kwa account Olaba balumi omutwe. So you guys mzenzi bozali zikatiliza li Uganda ne manye moto kajavuga ne goli oli munsi joli motambuza bigerenga ante. Okaje ka kopi. Ankunda zibwa. Wala batumera abasajja ngalusi. Nina bisumulo joli moto kabibi no. These are the keys. Olabe moto ka. Yandekede moto kale I cannot drive myself if I want to drive you know okufuna mbubuka wa RT ni mtani mugamba
ngenda kuwaidira ndi ngo mvuge akundo maniro ida kufuna warati mfuna arati ene bayita nze bayita ngano bulijjo ne bantu ala wenjagala okulaga ebisumuluzo mbira nabyo emotoka ino ambara kino panze ne kuvuganga I have a car. It's a good thing. No, wait, where is that car? Baby wange yandekele Patsaki. What does it panem kuvuganga? Angune tugambe twagala obulamu bw'olimu nga abekuli ababitugamba nga bakola level. Ati agambe muyina kusoma nnyo musomo oluzo mu luyige. Nga na tugambe buli omu yagomba obulamu bw'alivingamu. Mu musomo oluzo mu luyige. Wote kamwe n'omyankolo n'omalako. Nza kuti oluzo ngena kudda nsume. Yes, ne online English. Genda ku Google. Musome nnyo abasajja abafete baagala bakozi batasoma. You cannot date a man who is not from Uganda nga tomanyi Luzungu. You either have to know English, you either have to know some other language, and oyina okubeera smart, and you have to have a nice body. Oyina okubeera ng'olina omubiri omulungi ate nga nawe you're so sweet. Ngowoma. Tosobola kuveri ng'olina magwatala oyambala bulungi. Olyawo totegerekeka owunya. Netuwe kuba perfume. Let me show you one of my perfumes. This is a body. Boom, the channel. Yo, you can look for it. And I also have another one in my bathroom. This is my bathroom. Mujira Balionjo. This is my perfume. Mujira bathroom. This is my other perfume. We not going to win your money. Today, Banjo Richkazi Chionjo, but we are more than yeah. Okudating on Saja Gwenjagala, or your Gomugam Balinga cartoon. You have to have class, man. You have a nice body. Because Abasajja betwagala, they are not from Uganda. We are dating. Yes. Fetwagala Abasajja batava from Uganda. So we are here to make you peaceful. Like Munyi. Ati fete tuina vude, nze nina perfume avera mwenye mbanga unya bulundi. So you have a right to also show us where you're from. Oina motoka, ekupala auto. Mtaja asa olo kuwe, msumuza na hali kulekera. Oboli yao, just your tuka nila buleka. Mbanga, mojira morisa koma aso. Soga ya msajia wa msutu za biuma, ekorea. Oboli yao, muli mu overstay, muli batolosi. Muli inga badoni muka. It's not because we keep quiet. It's because we keep quiet because we need to keep quiet. Akunda buli jo siri kana. Akunda mulalamuko. Togezaga no tambala omwana omunyanko yali musayi gwachinyana abantu. Sora kunda mukutamba yarange nagamba chali wanga akunda mulalamuko. Eh bazibu. Aba bana mubulira. Usegera mubesonywe. Mubavire kodala. Nina motoka bwenyagala kuitaka arati enkaga majangu gayo ntwale ko nina dina mbibiri je mtwala abiri jango mvuge mtwale mukila kunda wache mtwala abita gotuga mpanga ngajanga mvuga abato yagala nkurabeko you do you even have your husband's ATM kabala binti no mtaje andekera ATM mazima ne pin banana sigeza mo akasente mukagira
Kati mwabawala bata wasoma chibale kawa. Eh. Can even your boyfriend leave you with even your visa card? His visa card. Najikulikuwa. Eh. Kati muda mtu manjila fete. Tusawa kujano. Detuba senteza wakadama tuwebeze uneda. Mchimara liku for you page. Mbade jagarungi. Geburungi. Mwanga mwama njilo kumanjila wano bafibi. Neba silika. Fete tuja kusilika. Nia ankuna tutere audio. Nze ninazi visa card. So nze ntalo zenu wana kuwe langa kwa account. Ninako sente. Njagala kati kugenda kumarina. Kudia. Ankuna puchida audios. Nze nina perfume yangu ngina kunya bulungi zentalo zenwana usaje ndekede bisuzo limoto kangena kwevuga pataka sawo kange nyambala kateteyi kagambe mazima joga mna wakundo nyambala kateteyi eh omusaje ayagala kunda banga nina zi teddy bear afanye kino if bwemba nina teddy bear oye mwana kunda linda ko nkunda nawe nyambala obuteteyi buno obukwata no akunda ina body sio wakuno. Kati mtaje omanya basajanga akuachike kito msajawe mukongo bana bakongo bamani kati njagala munyige omsajagamba baby how is your baby doing ngonyiga yebye mwagala kati njagala munyige mupene ku for you page muyombe nyo msajjo mukubye nnyo gaye munna asukula buzito ali mu overstay namu overstay. Atenga ne rage agenda kuje Dubai ngende muwagire kachimba yabe mu comment section nga mtyping ngenge chogamba bekuri ate bachakala wangoli mu overstore gawo ubera nga ba Don Muhammad. Don Muhammad aina wo yetaiza aha eh bagenda no muleta wano bagenda mujja ba muleta wano ne ba muleta joint. Bagenda mweta wana kati Big Joe ya aliko. Big Joe ni nina gudi. Niromba sanzo wanonga bata ambula. Kati fetemu Big Joe ni mikuano. Yonjo na eva kugamba la genju yongo laga bu t-shirt na bujidi. Oli mubu slombo. Oh my God. Ade. Awana ba wini wa mami. Temala be posha. Anye nye chua tono gamba. What? Oli mubu slombo. Chogama mbulu mkazi tomu wawula na musajia. Mwina wati masiga. Na mwa mbituwe beti. Aptopu musajia wange na yomu kubye nyo. Anti mwini mstrago mwini nempaka esiwe nende. Ahaye tuveyo. Petigenda. Mwini mwoso nike ugande ese. Tumina cha mtugamba. Bazinaji. You can don't do anything to us. Kegande ese. Never deny. Big voice and could agenda kuwa audio to show get the coach with. Ndikada kayo. No, njagala kubalumya paka yimaga kusini woliya. Ndikayonje. Nga babiwulira. Ndikada house babiwulira. Oma babiraba. Omwana zakasaga ndi wazina from Mason ngomya tegera. Kacho lya otegere kawe dawuza. Omwana agame mwankuna. Ankunda mbolisha ijo mwana wana wana ankunda baveko ba big boys kuanga taina msajia gena mwazi simuze mwa moto kafu gemu nea katuwe sime kufe ba ankunda katiyo mwazi wana wana ba mwazi YouTube mea wanangu ya haula maswali alewe big boys nja mua ankunda mwana mbosula sha ija mbonyumba zeo siza agundi siza bei. Wow, baby. Wow. Mwono mwana ali akumanyi. Nedda mkwanza. Eshaje temusa sura na dewa. Ah, anze simanyi na yo by the way. Mwono mwana akumanyi. Ah, agamba big boy. Agamba agamba gwembo akundo sura shaija, temusa sura dewa, temusa sura ki. Comment yeri. Yi no comment wa muita simanyi aniga yono. Anatikuwa mbanti alimu accommodation. Agamba big voice. Agamba gwe. Big voice. Mamu kamono onye wano. Kamono onye. Nza kamovume akendeza kuchimwa inizalizi voice. Kendeza kuchimwa mbanti. Nda oyefani wa big voice. Bamu italita.
Ankunda mkongo tasasura dewa te mugambe shayi jambo. Muliku rupia te musasura dewa. Yumanyi na jadewa. Katika nkuhu lilegwe haya majiki. Ofune ofuga talabati. Kana ama. Umsaja gwende tinga. Suro kubea nga asila shaja nga ino mkabwete. Techisobo kane. Hende sifu kutifu talabati nyabu. Nanti kato kwa gara. Uli kata. Kwa kumutue. Nze ndi kata. Yee, katora wanchu, abu wafani, abu wajide mfake account, wafani baba big voice. Hei, big voice wa mkubye nyo. Oga itainana, tasu itainana suyu, njafuna msajia mwachi sumuruzo. Paka angaso miolu zungu. Antu, baina, kuma. Big voice achaiga. Nebali ya ili, abu wakala kufe, abu. Big voice ya vakoda. Jamurani ya app wanangi. Eno app, this app is so advanced. Mulimu app eno mjilava. Banu wani TikTok has app. So thank you, Hat. If you come out, nolooza mbo, jakubela wakari mama. Kila bibu wa guwako, bando bazala, bando balimu kuyo sabana. Goli wanoka. Hat's long time, ngo wambula kumu anagwe. Aha, feminine. Ankunda kankwerekereze mkwano. Thank you for hosting me. Kale mama, ama temu down emulu mamu twenze. Tubanyonyedeze. Tubanyonyedeze. Wanga mama asonda sente jonna balali mu comment section. Ate mbadde njagala aba abasonda obampere. Thank you darling. Nyanza mkwano. Thank you so much. Thank you for my sister. Thank you for giving us gifts. Na ya nkuhunda, wachi tompange mituwala, habita gwenye mkufuga nga, kusingo zizu wa batara bati. Ancho, olikata. Nja kufayo. Nkulaba yo, nkulaba yo. Iyi, ya teru wachi mkufuga. Ata jebuja, nkuhunda wama, ugena kubo kumiwa. Wanange, hat, thank you, baby girl. Anatu wobu mulio yowe bale nyo. Ate, buliakwata kwa nkunda, nkuwala nila opa kakuhulida bubi. O kata geti. Tawala nabanti mnae, ona hongi mbubu. Aya, mara ya kura chito. Kamaloku sara. Mwete muja kumanyira bantu katunze kamba budi. People have kept quiet on this app. Motovu nye. The likes of Phoebe, Muba Vumiri, Muba Jolonga, Neva Silika, Neva Wala Ganti, Masa Wolo Kola, Weba Kola. Kwa hapwe ni mubi, Mutasa Wola Kola, Mwaba Itaba Big TikTok. Mazima. Nati, Mwina Kusilika. Mwolaba tayi mwetuka, na wabadi ufula antioli mwenene, nyo Silika Muku. MK, thanks. So, boba angoli monsi joli mungu wa kwenye na vipogela kongo yao. You cannot be free in the country you're in. Tuwena chua tugamba. Nze wenja gari za wifu. Oh my God. Thanks a lot. MK. And Hat, thanks for gifts. Vela anga kwa anule. Tuwa fela nze. Jagala wapeyo kadamu maja na ngama. No. Nchi. Akunda wasa wakonte zaage. Hola. Thank you so much, Marine. Thank you, darling. Thank you, Hats, for the gift. Ah, Nida. Hats, Momoga, Chamagari. Oh, Bahung and I have a leader. You know, I'm going to have a good labor. I'm going to have a time that we get a move it out, Mozu, and I'm going to have a lunch. Musirikenze mbuze kwa Ankunda. Ankunda. Wasi vyo cha mama. Wasi vyo cha mama. Na echo, oina echo. Nandange bujena bulijjo ndakinge eddoboozi lyo. Naye olabika wanyize nnyo kakka na mukwano. Asinyiga. Omukazi gwe bali kali mukomera the omukazi gwe attacking ali mukomera tasiwa kweyugirira.
Sasobola kweyogera. Bonna bulijjo njagala okuwulira ng'oyogera. Naye olwaleero bannange mpulidde eddoboozi lyo. Ne mpulira essanyu mpulira njagala nakuba muwala bumpi. Kubanga bulijjo njagala okuwulira n'emale gokka ne bane muwala bumpi. Bano njogerera bulungi. Weebale kukuuma eddoboozi. Nakunda mukambwe mubambe bate mumanyi. Si mukambwe naye tamanyira. Nibwa wabera ayo. Sente za mukamba bulile. Don't give it for you. Temura wa muntu nga yetunza mu kifesi ne mumu wa sente za mwe nga basajja bakulukulu bakadde kadde. Basenga bali mu overstay mu tuze bali mu. Soko mukambwe man, I give you my money, can you produce documents? Can you give me Yes. Temukiriza kwebe. Nechibie chisikile. Choko muno li chisasolida. Atenze kamba buli. Musa joe wanange na imu zadi ya chisasolida. Kamba buli lechi chino. Okuvano ralero. Kwa kaa iza mukashita ocho. Kita nyoko. Wagano iwagamba. Like, if you wish for me bad, it can always come up to you. Atenga te chijide mugenye. Chijida mumana o. Yuge. Zembama. Nyo wakadamu. Chijiza mwera anane. Musibia na mugenye. Ochitegeira. Neze. Abantua mbabira mkubu na abunanga. Babisa surida. Yes. Katinze ye mzemu. Tugota sora. Namanchi. Kankunda. Kutabula. Eo katainzo bikola. Zabanja gala mbamanyi. The woman you write in Jagaro, your man, I will never mind because she's been that guy has word. A man I use a movie, she's been there, Abadazi, like you from the start. Thank you. Does not even fix anything. Has the one enough baby to be on G. No woman I'm taking again a Kubura Akasati. I didn't overstay. I remember who. No one I had Jamula Gamba. Ah, ya Allah. Yaba da senteze mizikiti. Kaina mirembe. Kwe gamba ye, he's just there. He's living his life. Esawe. Kwa kwata. Mkama asasi. Mbeyo naba nkunda. Baga amba chosi gacho kungula. Kwa inzu wa mwaga zabuwa ekomera. Na ya kia nchane chide uwe. Kwa mwana tega nanga kusenti. Tega nanga kusenti. Ali mkumira kubanga. Nse senga abayo usawa zino nimba gamba. Please. Mkwa labantu UK. Baba. Mkwa labantu UK. Neku gamba hasi. Mumpe senti. Mujia kuzimpa kubanga munda vimbade kukito kubanga. Uchitegira. Ese nga banteeka munda nengana okuvaayo kituufu kitegeeza mba njagala bwenkanyi omwana yagalina eko ye muting omwana oyo bannantawulira omwana yagamba looya njagala bwenkanyi abaana bampa ssente zaabwe abaana tebagenda kubeera bweri nga banda bandibwa bweri nga banda bandibwa bweri bafuna obwenkanyi gwe novayo n'ogamba abantu nze nagaana omuleeta mbu kubanga Nze sakiriza ababbe nga gwefudde a good person in the case, man. Tetuyina obujulizi obusobola okukuba mpaka wansi ku ttaka. Naye si kye kyatuleta ku apo. Nga mwe mukozesa amaloboozi gaffe, nedda. Ebintu ebimu we just play camp. Ebintu ebimu tubikwasa Katonda. So we just here, fe tusaba busabi fe essaawa eno tugamba, ayi Mukama tuyambe kunywa lyave mu kkomera. Kye kyokka. Bwana bamukomera mulimu ya mazima. Era mujja kumanya oyo gumwe abamu mwe be mugamba nti babalungi. Muli bamanya ne muganda. Mukama Katonda wibale kugula maaso. Mbini wali ya wa maana. Mbini kankunde vyo kusonda. Jukira omwana oyo ayina omwana ali wabweru. Atali omu. Ayina omwana. Umano ya bali kuwa na kutika ya mpeti wa kutika ya mpeti ki. Aina mganda wili ya mwili kila ni umano. Mamula waza enensi mwemuwa mjiraba. Mamula waza ensene kuma kutikyo. Eno apo jiraba. Gobo kela kumacha hati. Oba gweli. Dedi sima Aisha. Nedizi. Nemuja kristimu. Oba shama nyakunda. Oba tomu kani. Ne baba.
So do you think another part of the world is coming out? So kati gonobera ku app kuno ngononya sympathy obovu sente ngawe fudo omuntu omulungi nidda mukwano mbutubanja muti wesente ofuda abantu ababi oyagala kuletira n'abantu abali ku app kati ngakunjjo mukazi omuwombe omuteka mu bitwe ekisiri man abantu basirika sente because they don't know it's because they don't want to give you that ear tebagala kuwa budde bakulaba talking nonsense mujfoje tuwa audio ez ngabamu wasente atubuza abuzanti ayagala bakolera ibunjo lyagende iyo amalo muchunya nyaya kanna bakubega kanna gabagana munsibe yabeganye ba TikTok ned omusibe yaiganye omusibe tasobola oyovayo nga tegwali naye nga otanna kiriza misango toka aina emisango ebiri emisango sente ezili mu milioni 10 mwaga ze sente nyingi ankunda nina no msango mlala kati mwa mwaga na yeyo aine ne abere wa bweru milioni 10 mwabiri muzimanyi senga gwe kadama nga gwe mu banja imagine 43 people nga babanja milioni ogera mu bi bakuteka ko gwa bubi usege bakusuba paka kalamu yagana naga yagamba ye mwenyini yagamba mulamuzi ze mulamuzi sigena kuvayo era msango ngukiriza yagukiriza bakwa tu bali basindise nga spy gwe mwalonda ye yagenda mu kkooti kuno namugamba tuyamba gwe mu kkooti otuletera amawulire bwe yatuuka mu kkooti teyawulira namulamuzi kyeyayogera najja namugamba mwana oli yaganye bbeiro n'aleeta fosi kyobola bamuyise wano n'agaana okuza naye kati bamusalidde oba tebanabamusaliddeoli bamuleeta gwe bawa ssente mwennyini boosi yeegaana akkiriza birala naye mwe mwennyini abaana abamu abaawayo ssente kwe bali kuno kulayiva tannabeegaana era mwenna mwenna abakkiriza ye kyayagala sente baziteekawo awatuufu kubanga ankunda muweereza abantu ssente balina we baziteeka baziteekawo awatuufu ne omusajja sente azirina boosi nga ye gwe baba by'obuuza tetulanga wano omusajjaenkulanga nti baba otwala abantu ebweru bwe bajja nebakuwaenteziteeka mukeneeyanziza sebo kati ekyo kyetekyetagisa oli yakozesa fensi ye nga ye ne folowingi ye n'afuna ne baana ana mu basatu be yafuna okwinaoli yakolanga live nga nange nombera ku naye ngendamu wano n'abaana webale nnyo kati kyobamanya nti abaana ana mu basatu be bamuwa ssente ze naye taagala abo abaana bafiirwe ssente ezo nakkiriza obuwangu kati bwoa n'ogamba nti omwana yeatiwasigalayo wasigalayo kati abaana bagenda funa batya ssentebwasigalayo kiba kimuyambako kiba kimuyamba nti webali musalira omusango ne bamugamba nti suppose to serve oba emyaka esatu nti ne gino gyaba abaddeyo nti obugumu aba akendezezaako kubanga ssente tazina sente zeya nyingi naye ayagala mufuna obwenkuya naye ntabitasaa kitegeera yes kuba tewasoma guno omusango tosobola kugutegeera okimanyi awayinza n'okugulanyingi n'okugulira balooya bonna bakuwolereza ebiki bitwala ssente kyolina omumama ye yawaayo ddala ssente zigenze kuoyo omwana nyingi tumutuufu okubeerayo omwana gwe baba basobola okukusiba ne bajja okubairinga out ne bawaayo obukadde obuna n'ogaana okuvaayo osobola ngwe bamusaire baba tebakyabanja bw'abeera wabweru omusango oguli wabweru aba agenda just kweripooti nga bweripooti muba tekufiiri at least asaage
Yes. Kwanga mwamu wa sente. Ate na ye ali mukazi muntu mulamu nga ino mutimu. Ate ino msango ya kukiri. Accepted the case. Ye ya tunula mumulamuzi na mgamba. Mumulamuzi nzikirizo msango nti abaana bano bampa sente. Ne sente zino. Nazikwata nenzi wa mukama wange. Kati akasajja. Yes, bwatyo bwayogera kubanga audio njiina. Yali mutiitizi nnyo naawe nga ne sente abulira kuno abaana. Bwagamba omusajja agamba. Omusajja agamba. Kubanga akimanyi Queen Wally alina amaanyi. Omusajja agamba. Mujja kundeka mukomeza. Omusajja bwatuuka mu kkooti ng'agamba. Yes, millioni zino mwena nzikkiriza. Ate bamugamba ettaano ng'agamba. Ezo sizimanyi. Ng'azeegaana. Nga looya ng'omulamuzi anyiiga. Ng'agamba. Omusajja mufere. Yes, akasajja bwe kati bwe kakola. Era singa wano wabaayo omwana omu kwaba abaana babanja ssente. Ng'agenda mu kkooti. Asobola okubabulira amazima. She was the one receiving the money. Ate yana asayinga. Jukira yakulanga mezila e. Temuli kulayi kuno muli abantu muka. Bana batano mukaga msavu munana. Mwena mwena munana. Bwemu kwa tamu mbaba mati. Njagala batu wala Canada. Mpobu kade busati busati wezo sente neka. Abantu munana. Mujia kuzi mpa nze. Temujia kuzi wali muntu wa company. Company. Yes, abana ba TikTok tebasiba company basiba warrior. Nainga iyo kwazi kwasa. Yes, kati warrior tanagana. Na bosi yogo yazikwasa amwegana. Kati era sente yewe mwazi mukintu. Bwe bazimuwanga. Yakwatanga sente naziwani boss mukama wa mukama we ah eka ngira nganyo munna yakwatanga sente naziwa msajja omsajja emirimo ne gituuka nga ndoza tajisobola usegera nasirika kati abana ne batuuka ne bagamba yi wodi yatukwate sente za kutwagala kugenda twagala kugenda naye bino bina be mwawulidde zo simanyambu eraze Era togenda kugenda, era simanya abaana ebyo bya bulimba leta chati namutandika okugenda n'omusibe okuva mu atandikira okuva mu bbiri abiri ebiri gye twagala yes ye chati gye twagala to playing ako voice yo nga wefula nti n'ogulina sympathy mu bantu anoonya sympathy bannange abantu b'emitendeeroza batekeera abaana bangi abakozesa positions zaabwe okufeda abantu wano omwana ali mu kkomera agambye nti nze ngenda kubeera mu kkomera nsaazinge mpaka nga bakadama bafunye justice ate oli wabweru ogamba abakadama musigale nga mubanja ng'oli ali mu kkomera gw'osobola okukkiriza okubiina mu kkomera Nani wano twali wanino nga tubanja pressure. Nga ate olaba nga omusango ga pressure nga omuntu ng'olaba nga teoli mukuli nakumuliraana. Ne guno omusango gwa kunyola yakyogamba nti nno singa yali agala kuvaayo singa teyavaayo. Naye omwana bamuggyako ebyenku. Yes, guno omusango si gwe musango gwa mmadi kesi bakuwa obudde. Ne baba bagenda kukutta bayita famire yo ne bagamba nti nno tetujja kukutta nga famire yo teriiwo simaba babikiri nga tonna bagamba byolina bagamba. This is not a murder case. Guno musango gusobola okwogererwa. Kasaba kuleeta mu kkooti bakitegeeza oba basobola okwogera ate nga basobola n'okuwa bbeyiro naye just yagaana buganyi. Yes, yes.
Chiringa na ikomuntu we, bona veringo lina business yuno gamba, akunda na big follow kampi, akundi ankolechi ankoleleko gundi yange. No msasura sente na kolechi na gamba. Adivachi. Gundi, gundi ya gundi, enunchi, ochitegira. Wabana wabikola anga wani. Kato msa, nguba guwani, nguba gusigana kono gundi ankuna. Because ya is deceivo, ochitegira. Na katunde, chisizo okunu manti, abantubaja kulaivi yangi, nebasu understandi. Ate omuntu nakola live nagamba abantu mubanje ate nga ne senti abantu bakunti accountability senti nali nabazo wa de lawyer ate kati babira agenda zo ankana lina ko senti tubanso olabachona senti okushona senti kuba mutima kati bo shona senti ngogambye ntino nzisonde nimezo sonda eh ano nacho gamba anti bakubiza ate nga waziwayo chiringa bona genda mukufirwa no wayenzi ko ato gamba nti bazizi. Ande chemba denga baba na aba muntu mvive mu kyokeka. Bale kina okubanja sente ze basondira kweno live ya anda. Gamba okoze live oplayinga audio oplayinga live yange ne ka audio ko playinga akomusibe it is not an audio it is just a live. Oli mukugamba nti banange mubanje milioni 5 okuma akuma mubano omuligo. Kwa mwenyini oyogede chiku sentezo. Agamba ntiba wanja, ya teka kumeka agamba ntitu wanje. Nye kuliko mgana wa ya sonda. Otsegera. Okweka za mwanju. Fena tulanga. Era fena tulanga. Anti kata ya gana kubuza bujulizi, ya gana kubuza buzembeira, ustegera. Yo diversioni. Yo diversioni. Wakategera, ya gana teka wechibeira, kati yeba. Tubibeo. Alise. Yes. Njia. Chizibu echiriwo kati ate chizibu echiriwo nti okwala ali mukomera tasobola kubuwa bawe taliwo okitegeera taliwo kujja kubagamba ate ne bawe ne we yandize bagamba temumumanyi kubanga bawe yali tasobola kutaga ku kampani yali like tayeraga mu bantu bawe was to face osaba ono mwala yabera kuno ku app mwabasinga abasinga temumumanyi bobati wali ku app eno 2022 you cannot know queen warrior tiyali into violence yali tali mu violence yakulanga live na just bana mwala abera nga ku live nga bayina following nga mubegomba bweba yes naye abamanyi queen warrior bamu chomba mu 2022 Enda konga tuba twegomba nyine tugamba mama sina kuda yali aye atwegombera ndala niba na kasaja ukafunisha sakuti makategemu na kukazade akuda wali wao kati bano bababa bebayinza okumanya fetwa benanga mu comment section ngogamba yoko enga you are so beautiful I love you Uwe na bitano, gavana, bominga. English. Bajja kukubeka bulo kana chabwerere gwe nabantu bali. Mulekayo gere.
Habibi onyo ni bubwana God no bwana. Hey guys, musibye mutya? Burundi. Ata Amerikana mazana doka. Nze mujeko ali ngo. Eh, Amerikana ni nka ine kisira anu bwo wagenda bamujye kade ko live ya gasha na mujya ko namugira. Ni ko na nayo tako mujeko. Mademba gamba gasha iduka yaleso wambara obupya muisa kwewe ne mugola ko bwambara obugoyo obunyirira akankunda ali obugoyo obukolero wa gasha hai oba mukubwa omwenda nafe tuine duka lyengoye bako gamba ogamba che baba nabisira ako nayo live ye mu novera wa mbiri noyogera kazi gwe ne biganda Kamujja kudeyo muyineyine mubereyo mu butolosi bwa mumumanyira abantu. Ngamuna abo ali mukomera chali ana bulungu. Mumumanyi kibaita kumera mpozi nga kumanyi kibaita. Eh bansi bakugwa akawa. Naye omuntu ali mukomera gwe fude that got me out here. Gwe fude nti gwe ategeera gwama. Manyi weya. Olokuba manyi ojja kwetunuzaamu kamera abantu bakuwulirize bakutegeere bayogere bibogera ate you come out and put even fake pictures of people botamanyi ate okreate nti wati mwenyi nako obusenga alati manyi ganyiga ngani akunyigira man tuweteeka ko kibeera teri muntu alina budde bwaffe tuli bunaifu ddala nnyo abasajja betubeerako they are battling to see their accounts nga ziyinako ssente tebabeera ku TikTok nti anonya following gobera onga kumacho ononya abantu 10 ba following asajja gwenjagala anonya dola ange 15 zibirenga ziri ku account ononya following kategete manyi gakunda lera abantu bakutegedde tuyogera tuli wa bulijjo nze toba manyira nze bine bisigadde mbikiriza osobola okumanya naye waliwe bestegena kukiriza mumanyi dene mumanyi no musajja ali ku page yanga atali na ku page yonze wenzija ku page yogwe baba ne postinga ko mtajja
it's different. Ne when I'm posting, I'm posting the next time. I'm posting just. So luma, si aracho go luma ngom sa jana kwen posting ata kogera ako. He taso anako very na jana kogera ako. Ye yo. Baje kwa mlonja abo. Aba bupi aba fere. We have you can even go and buy sentences on Zigit, but you are buying Gera. You have that smell. I'm crying even. Please, if you want to attack us, Mufuneyo kubintu ebisobola okubaleetera okubeera nga you can come out and address us. Naye bw'oba owunya bubi, you don't have the audacity. Ate nga mulinamu overstay. Tujja mu nsi zaabwe. Ate fa n'abasajja be twagala mu nsi ze mubeeramu. Ku bo, it is visa free. Basobola okuyingira. Kiryu kati bwe mbeera nga nina erinnya lye, I can also come to that country. So it's how you're not with your trigger. I tell the funny in that visa. Jack Mamma Gandhi Maka Kasi. Nabalaga. South Korea. I'm going to go to the house. Bakadama bali kadama visa nabo wa overstay manyire ne dani nayo rank aba na kandebo ku yo no I'm not planning girlfriend. I'm not pushing the word.
Mulungi ogamba otya? Muntu akala ekyegambye banne banayinza ekyeffuni yange ekijako abantu baba atalazeewa. Nze netiwaka egaanye oba mumpulira simanyi. This, how are you? I'm good, how are you? Niki ono mamu ntwali overstepisha akakola live. Obwira ni mpushuku. Nafa. Anyway. Nyo mwazo mshikaizi ya alivu. Mihavya alivu ya kabata ya jira. Ogo, gwe, akaji alivu. Alikula alivu, bambi inga. Najangu, me. Yama. Oh, yeah, she's beautiful when she's quiet. Na iwa ya sami ya kama bambi. Yama, we, najangu, nama. Otaka garika gamba. Oryo overstay oryo kwa hori obitu olale byo muntu aliyo overstay na home muntu invitation panange oli mu overstay gaba invitation musoke mundeke mbere ko ne muganda temuddamu kutugera ko temumanyi waje twava. Are you overstaying now in a home to invitation? Una ito muntu ahari. Imagine. Naba de mtara nati. Te... Kandu wogwa kunama. Awa kwa wena. Ta ine cha kutugambra. Mtara ya zenareta wiro. Barna ya.